Now in a new bottle with the same taste and same positive energy. Available in a 320 ml PET bottle. Rock Boom. Feel the positive energy. Abatulaba ku Salt TV tusanyusa okubanga tusinkanye saawa zino. Akadde keeko obudde bwebwo kufa abakozi atwagenze dda ku mirimu. Abagayaavu bo bakyali mu buliri bakyebase. Ambalamusizzaako nnyo nnyene ddala Robert Mutebe na nnyini Field Gemanya agange. Akadde bwe katuuka bwe kati programu ey'abantu, programu etambula eggwanga lyonna eva ku mutono paka ku munene anniversary experience ebeetuuse. Nga bwe ntera okutegeeza nti buli lunaku tujja n'ensonga ekukwatako gwe atudde ku TV yo gwali ku ssimu yatulabira ku social media platforms zaffe zonna. Mba ndeese ensonga egenda okubanga ate ekukwatako nga ekuzimba ate ebiseera ebisinga obungi nga ekujja ku ddaala erimu okutwala akuddaala eddala. Olunaku lwero tusimbudde. Njagala obategeeza nti programu eno eyinza obutaba ya lunaku lumu. Mwetegeke bwetegesi. Omuzadde alina omwana asoma bwe balina omukisa ogutulabako ssaawa ziro gwategeka okuzaala naawe agamba nti oba oli awo mu maaso eyo ndizaala kalira kubanga bituleese olwaleero abikukwatirako ddala era bijja kutubuusa nnyo ffe abalaba Salt TV. Omukyala gwendi naye wankizo yayawula mu bakyala abalala Susan Makula Bujjingo agwende naye olunaku olwaleero tugenda kubanga tukubaganya birowoozo naye ate nga tusomesa nga tuzimba eggwanga ku nsonga enkulu ennyo kakati eziriwo n'ebyo bye tusuubira nti gavumenti bye yagala okuleeta naddala mu mmwe abaana nammwe abazadde bibakwatako nnyo. Lwaki njogera bingi nga yatudde dda? Kasooka atubuuzeeko programu twagitandise dda mami abatulaba beetaaga kuwulira ku ddoboozi lyo. Omulabi wa Salt TV webali kubanga oli ku munnyo wasuza otya nkwagaliza weekend nnungi ate wadde njikwagaliza nawe olina okubanga oteekamu amaanyi buli lunaku golokokanga ng'olina ekiruubirirwa waakiri ogambe ngenda olwaliro ngenda kusanyusaayo omuntu olwaliro ngenda kusimayiringirayoko omuntu olwaliro ngenda kusigayoko ensiga ey'omukwano ndageko omuntu Kristo nga muwaayo oba olusi ku kintu ofunayokko olunaku ky'ogamba nti bwe luggwako obeera satisfied and fulfilled nogamba naye olwaleero luweredde nina omuntu at least gwe nagambyeko ekigambo ekirungi kigambo ekizaamu amaanyi mbaagala nnyo naye okusingira ddala Mukama abaagala ate mwebale kubanga ne Salt TV mujagala ne unveiled experience neyanza nnyo mwami Mutebi Yesu yeebazibwe. Amiina Yesu yeebazibwe. Amiina. Mukama wange ajja kunsonyiwa Musumba Rosias Bujjingo nga ye bbaawo. Nzolwe nkusinkana obeera okyuse. Leero ng'onyumidde nnyo. Kitiibwa kya Mukama Mutebi. Yembadde nkumanyiri. Tukyebaliza Mukama Katonda. Naye kiba kirungi omukyala okubanga tofiira ku bbala limu. Kirungi abakyala tuli bimuli. Tuli bimuli ate ekimuli bw'otakifukirira kituuka ne kifa. Naye buli lw'oyongera okifukirira kiddamu ne kiroka ne kirabika bulungi. So tulina okubeera bwe tutyo. Kirungi nnyo ekyo kubanga naffe abatulaba nammwe abatulaba mulina okubanga muyigirako nti tolina kufiira ku bbala limu. Amazima ffe abasajja twagala abakazi abakyukakyuka nga eva tabeera statiki ng'alinga muti gwa ssimu nga akyukakyuka. Ekyo nno kiba kirungi nnyo kubanga buli mukyala lwakyuka naffe abaami omukwano gwe tulina gye bali gukyuka obanga afunye omupya kati Pastor Bujjingo akulabanga omugulu ow'eggulu. Kyenyinza okugamba abafumbo mulina okwedeetinga buli lunaku. Okwedeetinga si nti mugenze out mugenze ki naye waliwo ebigambo by'olina okuba bye wakozesanga okubanga osigala obigamba munno n'ebikolwa ebimu kale ebikolwa ebimu bigenda ne bibula olwa obuvunaanyizibwa obuba buzzeewo. Naye ate abakyala okufumbirwa tekukuwa license kulabika bubi ate. Okutuula n'obeera mu comfort zone n'ogamba bampasa kyaggwa. Omusajja wawasa amaaso tegaziba naye yeefuga. So muyambeko mu kubanga wadde yeefuga ate asigala nga omukuba
buli lwalaba mukyala we. Of course togenda kusigala kyekimu era emyaka gikyuka nti owezezza kati nze ngenda wezaana so wezaana naye asigala alaba mukyala we mu myaka gye nga alabika bulungi kubanga ffe tuli kitiibwa ky'abaami bw'ayimirira mu bantu alina okubeera nga asobola okugamba oye mukyala wange naffe olaba tukyagala nnyo ne tugamba oye mwami wange naye ate ku baami kisukka nti agenda naawe ku mikolo n'atuuka nga ayagala akwanjuleyo oba ayagala ensi emanye si lwakuba nti takwagala because takwanjulayo nedda olina okuba nga oli presentable nga bw'ayimirira nga nawe ddala bweweekebera abeera proud so abaami abamu batya waliwo omukyala yambuza mwami yaŋŋamba yo omwami we tatambula naye ekibuzo kiri nti osobola otambulikako naawe singa nawe obadde musajja wandyetutte out nkitegeera ekyo so abakyala buvunaanyizibwa baffe okubanga abaami bwe batuwa ssente tuzikozese bulungi twerabirire bwe baba tebazikuwadde kolayo kaaka koobeera nga katula kumu si ka kikazi naye otusevinga abakyala tulina engeri gye tufiisawo ku busente bwaffe n'abakola era abakyala usually bwe bazaala bambi olw'omukwano gwe tulina eri abaana ffe twerabira okwefaako ne tulabirira abaana naye abaana bano tebafuuka bbaawo kubanga basobola okulekawo nga bakuze ne bawasa naye balina okulekawo ng'obufumbo bwokyabulina so obeera nga sina bufumbo bwokka n'essanyu olina bw'obeera happy nga olabika bulungi so kirungi abakyala okwefaako naye n'abaami mwongere okuteekamu abakyala ssente abamu bazirina naye abatazirina mutusonyiwe bazikole omusajja kola abatazirina kolayo ssente nga kuliko eza mukazi wo buli z'ofuna omusaala bwe ziba emitwalo 3 olinako eza bills ezisigalawo tolako ez'omukyala buli mwezi bakiwulidde abatakikola fe abakikola tukubire mukama engalo ez'amaanyi lunaku lwaleero tugenda kwogera ku nsonga nyingi topics nyingi nnyo ze tugenda okwogerako naye nga tujja kuba tuziggusa obudde weebuli gavumenti erina amateeka gereeta ensi gatunuulidde kifuula nnenge mu mbeera emu oba endala gatutwala mu maaso oba gatuuza mabega ebyo nabyo bwe bityo ekirungi gwendi naye researcher agoberera nnyo ensonga naddala ez'ebyobulamu naye nezikwata ku muntu wa bulijjo ozigoberera mu ggwanga Uganda mwe tuwangaalira waliwo ettweeka litwawuliddeko gavumenti lyereeta lambika mukko policy yafulumira mu mawulire nkiwa abantu abasinga babiraba kubanga kyava kati mu lugambo nekidda mu mawulire nti kasita olabanga abamawulire batandise okuripootinga ebintu nga birina ku front page tokitwala nga kyakuzanya so amawulire agasinga ndooza wiiki ewedde yonna n'eri wiiki baali boogera ku policy not a law but a policy nalyo libanga tteeka eryokuba nga baagala baintroducing oba banjulewo enkola oba enkozesa ey'enkola eyakizaala ggumba mu baana abaana okuva ku myaka 15 okwambuka waggulu so myaka 15 mbambala ndoza ye mwana owa senior 3 senior 4 15 kubanga bamu 13 babamu senior 1 14 kati naye abamu covid ojasanga nga omwana owa 16 ali mu senior 3 so katugambe nti kati senior 2 je tugambe eyo stage katugambe by introducing mu teenagers kubanga teenagers tutandikira 13 omwana okubeera teenager kuyita mwesi tu senior tunga tusaba tugiyitemu olw'ensonga emyaka egyo okutandikira ku myaka 10 paka ku myaka 16 awo wakati abasinga abaana adolescence weeri embiri gyabwe okubanga kati gitandika okugolokoka kiraba ekyo kuva eri Katonda nti awo otandika okutegeera nti kati ndi mukazi ndi musajja eddoboozi likyuse omwana omuwala amabere gatandisa okujja atandisa okugenda mu nsonga omulenzi abamu bafuna wet dreams abalala awo ye stage ey'okuba kati nti emibiri gitandika okuba nga kati giyingira gye tuyita maturity abatakyali baby abagenze ku level 2 nti kati awo tumulaba teenager naye omubiri gwe munda akuze kati naye gukyeteekateekera ebintu ebirala biddako ntakuze nti kati tukkiriza omwana asobola okuzaala tukkiza nedda naye omubiri gwe kati gutandisa ofuuka ogw'omukazi n'omulenzi atandisa ofuuka omusajja kati enkola eya kizaala ggumba olwali tusobola ogyogerako ne tugamba nti si nnungi oba buli omu nalaba ne sipiika ng'agamba morali si kituufu mu kyempisa naye tulina okumanya nti ebiro bino bigenda kyuka olwaleero bwe tubanga tukiyimiriza tuli shuwa myaka 10 okuva kati tekibeewo naye
kati wetunulira enkola eyo tusooke tunulire lwaki kijja lwaki baagala okuleeta enkola eya kizaalaggumba mu baana abato lwaki tugamba baana bato etteeka lya Uganda omuntu yenna ali wansi w'emyaka 18 aba mwana muto kati ate okwegatta mu mateeka g'e Uganda kati kyekiri unfortunate okubanga poliisi ate erina kuva mu gavumenti nti lwaki bwebanga amateeka gagamba 18 ye mwana omukulu toyinza kugamba ate ogenda kuwa enkola eya kizaalaggumba owe 15 legally lwaki nti tekisoboka kubanga obagamba okwegatta tubakkiriza 18 enkola eya kizaalaggumba tebagiwa muntu ateegatta kituufu ekitegeeza tulinga abagamba katugenda kyusa emyaka ejja sexual consent jidde ku 15 kubanga amateeka gaffe tugamanyi nti nobona ogenda mu penal code amateeka gali nti omuntu yenna yeegatta n'omwana ali wansi w'emyaka 18 asibwa kati kitegeeza tubakkiriza beegatte naye tebafuna mbuto okwegadanga kubeeranga okugenda okutongozebwa kati kugenda tongozebwa mu nsi yaffe kubanga buli lwogamba mutebi bwegamba nti ogenda ku ssomero negamba naye mwekuume wegendereza ebyabawala nemala negamba kwata kondomu then mba ne contradictings kati mba nekubye oba jje bagiyita jje kati oba naawe wennyini kati ku mwana naawe gwaba omusiro omwana omupakingidde obungu obwo ate n'omugamba teweegatta oba opakinze bwaki kati toyinza kugamba ku 15 kubanga bwogeza contraception kitegeeza tososodde mulimu empeke mulimu IUDs mulimu empiso mulimu obuweta mulimu bupatch ezo kati zitugala ziriho mono mulimu akapiira kati bw'oba okataddemu contraception bw'ogikkiriza ogenda girimitinga bw'oba ogambye nti obakkiriza mu contraception tulinamu ze bayita morning after pills mu bazungu ekyo bakibaliramu morning after ffe mu bukristaayo gye tulabanga abortion nti ogenze ne weegatta naye weerabidde nti olabika ovulating osuubira okuba olubuto oba okulufuna limire biveemu keeko it's morning after anti kati buli omu bwakayita so that morning after stupidity wasazeewo n'ogamba kankamire so kakitegeeza bw'ogamba contraception ffe abategeera tubigudde byonna kati mu contraception mulimu ekintu kye bayita okusala enseke oba ozisiba both mbakazi oba mbasajja kati ebintu bino tubitadde mbaana betugamba tebasobola kwerowooleza nti n'okufuna passport yeetaaga omuzadde akonsentinge oba amusabire omwana si yasaba passport tannakula omuzadde gw'olina okugenda n'omwana kati toyinza kuŋŋamba ebirala byonna mukkiriza omuzadde abeere involved kati mu contraception mubakkirize ekitegeeza nti bwe tuba nga tugenze kati mu mateeka contraception mulina ziwa bazadde tuziwe baana temulina kubanga ebirala byonna mwagala omuzadde akkirize omwana omuzadde akkirizibwa okufunira omwana essomero omuzadde akkirizibwa okufunira omwana ndagamuntu okufunira omwana passport ne medical consent yonna because contraception zino ziri mu medical medical consent omwana takizibwa okwesayiningira okulongoosebwa mu ddwaliro n'okukima eddagala lyonna tasobola kgenda wa musawo n'agamba ndi mulwadde bagenda mubuuza omuzadde bw'anajja wabawo omuntu omukulu alina omusayiningira kakitegeeza mu medical omuzadde alina obuyinza kati mu contraception mugenda tuwa obuyinza awo mutuwa obuyinza nti kati gwe tuula n'omwana wo ekyokulwiri ekiri mu byobulamu bannamateeka baffe oba abantu abaleeta poliisi eno ejja under Ministry of Health mu butongole eva mu Ministry of Health kati bweba eva mu byabulamu kitegeeza balina otuula wamu ne Ministry of Education mugenda tuulamu ne Ministry of Gender kati muli kati si ku byabulamu byokka muli ku by'abaana
ministries ezo zombi zikwatibwako zonna eyagenda ekwatibwako eyebyobulamu ekwatibwako abaana baffe baba mu masomero kitegeeza ministry education ekwatibwako naye tujja tuuka tukwate nga ne minister prime minister abayina nayo biyingiramu paka executive ebiyingiremu kati ekizibu kye tulina mu parliament yes tulina akakiiko k'ebyobulamu naye tekasalawo kokka parliament yonna egenda tuula ekkiriza esalewo policy eyite oba ministry y'ebyobulamu eyite ekole ki ekiyise ekibuzo kiri nti consultation bazadde mu cultural leaders kubanga ekintu kino kirimu obuwangwa kirimu eddiini wadde kirimu ebyobulamu kyova olaba ebyobulamu eddiini ebisapasinga awamu olwaki tekkiriziganya nabimu n'ebimu kyova olaba ojja ssanga owa Jehovah's Witness obamanyi ababuulira enjiri agenda mu ddwaliro ne bamulongoosa ne bamugamba muteekako ecupa y'omusaayi wadde taasa obulamu eddiini n'egigana ne batagimusaako era n'otamusiba so ng'eddiini balina rights ezaabwe kati nga ffe naffe mu ddiini tulina rights ku contraception omwana eddiini ye bw'aba akyali muto ya muzadde kati nti olaba okulwanagana olwedde okuliwo ku tteeka nti ne mu cultures kizibu okuba nga culture ya Buganda eyange mwenva bakkiriza omwana we 15 okwegatta era kyansonyi okuba nga maama atudde n'omwana amuwa obupiira tugamba tubeere open nnyo n'abaana naye si kyangu kati omwana omuwadde akapiira muli mu birowoozo bye analowooza ki ne bwaba abadde takirowoozaako muli ajja kulowooza nti kati bano bansindise kutandika kutabaala kyoba omugambye omanyi okwogera twogera mu bikolwa twogera mu bigambo waliwo ne kye bayita body language nti nsobola okutunya obutunzi bwetu nti ebinoomanya kyentegeezezza naye nsobola okuwa ekintu mukama wo pastor Bujjingo n'oba tomulabangako n'akeera n'atuma asooka ati assistant administrator Gillian n'amuwa contract yo oba okimanyi nti akuwadde omulimu kati ekikolwa ekyo kyokka ekyokuwa contract kikuwadde omulimu naye nga ye takigambye nakigamba by mouth kati omuzadde bw'awa omwana akapiira ekyokulala abazadde mumanye tetuli kyekimu n'abaana bano si be bamu omwana wo bw'aba yeegatta tekitegeeza n'owomulala yeegatta kituufu kati ekizibu poliisi zino ziva mu bantu abatakyabuulirira abaana baabwe tebakyalina budde abaana baabwe beegatta oba balina n'abalala be balabye mu community nga beegasse ne balowooza population y'abaana bonna mu Uganda bweri naye nga si bweri waliwo abaana nga bali beegatta kubanga environment gye balimu environment etya nti edda bye bagamba nga abaana b'edda tebali boononefu kubanga ennyumba zaabanga mayiro na mayiro kizibu omwana wo okuinteractinga n'abaana abalala so baakuliranga nga tewali na muntu lala yagenda kweyambula tuli ku mizigo olina abaana 5 oluusi pasita enjiri agibulira ne balowooza avuma omwana owookusatu alina okuleetera okuba nga wava dda muzigo omwana bw'oweza 5 kitegeeza omukulu ali mu myaka 10 oli mu ruumu yezo eddiro n'ekisenge oyo omwana awulira ekiro nga weegatta oyo omwana awulira baneiba naye tuli ku mizigo nga baneiba bawemula so sexual awareness bagifunye nga tebaneegatta actually nkoze bulungi nnyo programu eno olunaku olwaleero ndowooza baadde lwakutaano baseerabidde wiiki ewedde byetwakoze ku mwana waistu bali ku mizigo ekawempaawo wano kubanga ono kiti ekyo we kiri maama amuleka wano ono bw'avaawo ono n'asala n'agenda mu muzigo gulimu bulenzi bwokka babuuliridde omwana paka lwe yafunye olubuto oyo si waakubuulirira waliwo abaana nga teweetaaga kwogera olina bajja we bali nga nobwonooyogera ffenna naffe tuli bantu bakulu twalinako emyaka nga tulowooza tumanyi era nga twesiga bakwano baffe okusinga abazadde era mikwano gyo bwe gyogera owulira olowooza be bakutegeera be bakola ki nga naawe omuzadde bw'obeera strict era ng'omwana agamba oyo tabitegeera mukadde biki biki egyo emyaka twagirimu egyo emyaka tegiba oluusi gyakwogera bwogezi gya action nti omwana gw'ojja mu environment
n'ogamba wadde sirina ssente olw'omwana wange kanve mu muzigo teeza emitwalo 5 nga banneiba bonna bamalaaya ngende ku muzigo gw'emitwalo 10 ng'omwana ali safe. Kati oyo omwana tebamubuulirira, oyo omwana bamuggyawo. Bw'omubuulirira oba siwansaano ku mazzi already alaba nti abaana bano be tugamba okuwa empeke tulwanyise bibaleeta kwegatta. Ekisookera ddala mu nsonga y'abaana bano okwegatta, abaana balina eddembe lingi eribaleetedde okuba nga access to sexual content nyingi era nyangu. Omwana essimu asobola kasookere ku TV z'ewaka. TV y'ewaka omuzadde bw'oba olina pet TV zonna ezisinga zirina kye bayita parental control, osobola oblockinga channel. Mutabani wange njamugerezaako yali abeera ewa maama wange nga nze nina channel zina blocking eziri loko nga taziraba, nga n'obwomubuuza ekintu kyonna nga kikwatako eyo TV nga nze nkimanyi kizibu okusanga nga tekuli beeyambudde kuva ku presenter paka ne video, music video, nti bw'agiraba atandise okubeera aware ku nudity y'abakazi naye ng'akyali muto. Obwerere bw'abakazi atandise obumanyira, in other words singa omuntu yenna amweyambulira teyeekanga. Kati orientation yeeyo bo ababipromoting abamanyi nti omwana teweetaaga kwegatta naye nga muto, mumanyiiza obwerere bw'omukazi, mumanyiiza obwerere bw'omusajja, nti bw'afuluma n'agenda ewa neighbor n'asanga neighbor ng'ali bwereere tadduka, ffe twaddukanga n'obikane ku maaso bannange ndabye, kubanga obwerere tewamanyira bulaba. Kati omwana amanyi obwerere ku through TV, omwana amanyi obwerere through bazadde. Abazadde tubeera ewaka nobeera mu kashoti n'otuula mu ntebe, omwana n'alaba inner thighs z'omukyala n'amanyira obwerere bw'abakazi, n'amanyira obwerere bw'abasisita be. Ennaku zino ennyambala y'abaana abawala nzibu, abazadde balowooza kyakabi nnyo okubanga omwana we ali bwereere. Omwana bw'avaawo ali modern, kati omwana bw'amanyira obwerere bw'abasisita be, sisita we n'omukazi omulala tewali njawulo. Then taata abeera mu kabokisa, omwana omuwala n'amanyira obwerere bw'abasajja kubanga bokisa eno gy'osiibamu eraga enkula yo yonna. Omwana alaba obusajja bwo nga buli mu lugoye n'akirowooza kya bulijjo, era omusajja bw'abeera bw'atyo it's okay. Kati singa agenda ewa neighbor n'amweyambulira kya bulijjo, tayinza nakuba nduulu, abimanyidde. Kati kiri ekisembayo ky'okwegatta, tugenda okwogera n'abaana nti teweegatta ng'ebyegatta nabo babimanyi. N'alyoka abeera ku ssimu. Mutabani wange asooka olaba pornography mu P7 akatambika obuseegu abagera maaso n'okutulaba yakalaba mu P7. Ensi gye baagala otutwalamu yeene yaba mu birondeka. P7 yakalaba atya? Mukwano gwe ku ssomero akukuta n'essimu ajja nayo ku ssomero, ali mu primary, tebakkiriza amasimu naye abaana bazikweka muzawo jika tebabakebera kubanga wadde yali wadde ajja mukwano gwe basoma n'amugamba bibino nabyewereza byabadde ku ssimu ya daddy. Byabadde ku ssimu ya daddy yabyewereza kubanga essimu daddy agiwa omwana n'azanya video game, naye ng'omwana gwalowooza nti muto ye essimu anoonyamu beyond a video game. Omwana agenze mu bifaananyi, bw'atuuse mu bifaananyi asanzeeyo akatambi. Kati fena tuba curious bw'ogenda mu ssimu y'omuntu osooka mu WhatsApp, osooka mu bifaananyi. Kati omwana bw'agwa mu bifaananyi bya daddy asangamu akatambi akeeweereza ku ssimu. Essimu gy'alina baagimugulira, tata tamanyi na kumanya nti omwana alina essimu maama yagigula. Abimulaga ono ajja ewaka P7, musajja wattu ali innocent nnyo, agamba mi omwana yakoze bati, yandaze abantu nga bakola bati ne bwe bati. Kati naawo bw'aba akirabye tokuba kitegeeza kati ali aware yessaawa oyogere naye ku kyeyalabye. Kati environment gye tulimu, abaana baffe gye balimu, tugaanye okwogera ku kikolwa kye bayita okwegatta. Okukyogerako kyawukana n'obbagamba nti mugende mwegatte. Lwaki ngamba ekikolwa ky'okwegatta? Kubanga
fedda we twakulira tetwamanyanga tetwalina information we tujijja bajijja ku masimu bajijja ku baneiba bajijja ku basomi bannaabwe bajijja ku TV bajijja waliwo beno betuyita basenga ne bakojja ababeera buli wamu kati abaana babimanya okwogera togenda kwogera buli stage ine ebintu byeboogera nabyo nga muzadde gwe ino kwogera n'omwana nti omwana omuto from 3 years tujjagamba nti omwana tumuwa kye bayita body awareness lwaki ofaanana bwoli ne tumusomesa ku kintu kye bayita privacy nti wadde oli wa 3 years no one should see your susu no one should touch your susu naye abaana tumanyi obibasomesa nadde wako wa mami wa mulaba bana abaabo naye nga ategeera mutebi obwana bw'aba ayavula alaba owuwe nomala n'omugamba tokwata ku susu kati owuwe aba akimanyi naye susu naye talina bwagamba kati waliwo omwana scenario baana bato bali bamyaka mulezi yali wa myaka mukaaga ekiwala kya myaka 5 babasanga nga omulenzi akuteka susu kakayisa ku y'omuwala bakuba omwana omulenzi kati ekyanyamba ntegeerako ne ngamba abazadde mubampe ne mbagamba gwe mumukubye nga tamanyi na kyakola kituufu yabadde tamanyi kyakola tutuula n'omwana omubuuza ngomanyi gye yakiraba omukozi w'ewaka aleeta boyfriend ng'ewaka tebaliiwo babikolera mu ntebe kubanga omuwala asula wansi mu ddiiro kati babikolera mu ntebe talina bwagenda mu kisenge ky'ababoosi basibe kati aleeta omulenzi ewaka beegadanga omwana ali mu nju ng'alaba kati ye omwana tamanyi nti eyo sex omwana akoppa kyeyalabye nga bw'olaba omwana bw'atuula ku TV n'alaba nga omuntu azina ezo strokes zennyini zaayagala azine kubanga zaalaba kati exposure eno gye tulina okulwanyisa si kuba wampeke oli mutuufu tubijje ku TV wabeewo restrictions z'ennyambala y'abapresenters abaana babeera ku TV nze nakyusaako TV emu gye sitagenda kwogera Friday night and Saturday night ku TV abaana baffe be bakaleete nga presenter ali mu kantu ke tugamba bwe tuyita buno bu swimsuit kasalira waneno ne kabikka ebisambi biri bwe lwataddemu body socks bw'asitama obukyala shape y'ogiraba ali ku TV alowooza asika bantu alowooza asika balabi yes abalabi obasise naye ng'omuzadde kyegambye buli TV erina kye bayita parental control osobola oteekamu password no blockinga buli channel omwana wo n'omudinayinga access ku bintu bwe bityo kati bw'ebanga TV y'eggwanga sorry eraga ne license ziweebwa ggwanga nga bakyabiraga abaana tebagenda ttereera ku masomero gyennyini mutebe ennaku zino olaba prom z'abaana olaba abaana bwe bambala essomero libagaana nalaba prom night essomero lya Uganda nga babitadde ne ku YouTube nga baana bazina squeeze fedda batukubanga twagendanga mu budanke bw'essomero nga muzina bwe mwesemberera ne bwe twali tukuze mu secondary nga batutaggulula abasomesa babaawo bagenda bayita bati lwaki nti dansi babakkiriza mu socializing ne bamanyi ekintu kye bayita omubiri ku mubiri ebikemo bigenda kujja naye ennaku zino nalabye prom night ng'abaana bali mu munyigo omuwala yeebase mu kifuba kya mulenzi si bbaawe essomero likyencouraginze kati bino bigenda kujja kubanga wakyaliwo kino emabega kati exposure y'abaana nnene tetugenda abamu bagana naye tulina okwogera nabo tweyanziza nnyo tweyanzege tuli mu anniversary experience abagenda maaso n'okutulaba Susan Makula Bujjingo gwe tuli naye mu anniversary experience nga tugigasibwamu netambula n'okumanya ku TV olunaku olwaleero nze ndaba ebintu bingi bayasini abakwata ebifaananyi eyo mu masomero babeera mu makunale gennyini kubanga osanga waliwo ennaku ndowooza zoyogedde zibategeka mu masomero nga zibeera za kapo ne bambalanga abagole ne bambalanga abaki buli omu najjo best gundi ye ne bakumba ne bakisinga ne behaginga ne bakola buli kimu ng'essomero lyonna liraba nga bakkiriza naye nga batugamba mbu masomero munaye gabagagga simanyi gabiki naye nno okimanyi abazadde be babisaba bibeerewo ne babisasulira ne ssente ne babisasulira n'agulira omwana olugoye lwa mitwalo 80 kakadde n'amukozesa enviiri n'akwata n'omulenzi n'amugamba who is your date
Kyandi kiryokke mu kwogera n'omwana ng'amanyi kyakola. Kubanga abaana okusocializinga kiryokke. Nabeera n'omuvubuka ku ssomero ne babeera mikono ne bagenda abamu tebeeyagala. Naye twogera kati ku baana bano abato betugamba 10 years, 12, 15 years, abo bonna n'aba senior 4. Embiri gyabwe gitandise okwe-experiencinga change. Girowooza bwe basaba omubiri bwe gusaba okwegatta alina kwegatta. Kati ekizibu ky'omwana oyo tewamuyigiriza self control. Tewakimuyigiriza. Kati waba teyakiyiga ate ku ssomero nze nali mu ssomero erimu nga batugamba okubeera embeerera kitegeeza tofunanga opportunity ekwanibwa. Era ng'atali mbeerera akyenyumiririzaamu. Abamu balowooza nti ebeera curse. It is a curse. Era abaana bamu nga balowooza bw'obeera embeerera ogenda ziba singa oweza 20. Era babajerega ne bakujerega. Kati omwana ali mu environment bw'etyo alowooza okubeera embeerera nga tajja mu banne. Tajja mu banne. Kyagenda okukola kunoonya mulenzi. Anoonya omulenzi yenna asobola okimuggyako kikaasa ekyo. Naye lwaki? Kubanga omuzadde atya. Agamba omwana namugamba ntya ku by'okwegatta, omwana namugamba ntya ku by'abalenzi, namugamba ntya ku by'abawala, ng'alina okubimanya. Kati ekintu ekirala abakyala kasooke nnenye ku baami. Abaami basudde abamu obuvunaanyizibwa obw'okulabirira amaka ne kisindika abakyala okukola abasinga. Abakyala bwe bagenda okukola, Bayibuli eraga nti omukazi is a teacher. Okusomesa kwonna kwe tulina olwaleero mutebi bakali kwa maama, especially omwana omuwala. Maama bw'aba taliiwo omwana yeekuza. Kye bayita okwekuza kwe kubanga yegwe ssenga, yegwe kojja, yegwe maama, yegwe taata wadde balamu. Ebintu maama bye yandikubuulidde ku bulamu kye bagambanga nti omwana asera na nnyina omwana omuwala kwe kuba nti mwafunangayo akadde ne munyumya. Maama n'agamba nti kati ogenda mu nsonga okola bwoti. Naye kati luli ebimu bye twasikwekanga tetulina bikweka kati olwa exposure eriwo. Balina amasimu, balina kompyuta ku masomero, balina emikwano egiva mu bantu abatabuuliriddwa. Kati luli twagambanga omwana tomubuulira bw'ona omugamba ku sex agenda kwonooneka. Essaawa zino olina mubuuliro kimukuuma. Tulekerawo okudduka ebintu ebigenda okukosa abaana. Tulina bifeesinga head on. Bw'eba gavumenti egamba nti kati tubawe empiso kitegeeza abazadde tulemereddwa. Naye byonna bye boogera bidda ku mwana muwala. Era bano abagamba nti ba activists mu ddembe ly'abaana abawala, ebitongole bingi nnyo mu Uganda nga bikwata ku nsonga z'abaana abawala. Lwaki musirika kati nga ze bayita contraceptives zonna ziri directed ku baana abawala? Ngenda kugereza minisitule y'ebyobulamu ekimanyi omuntu yenna akozesa buno bu combined pills obukerende obwo weetaaga ebbukosa emyaka egyo. Ebyobulamu oba mu World Health Organization oba Cancer Society ez'ebweru zonna kasita omuntu azikozesa for more than 5 years ayina riski y'okulwala breast cancer. Kati omwana wazimira at 15 obwo obukerenda buno obukerenda bwe tuyita asagala kwogera brand mannya naye buyite obukweke. Obuweke obwo omuntu obwa kizaala gumba omuntu bwabukozesa beyond 5 years emyaka 5 okwambuka yeetaaga emyaka 10 nga tabukozesa omubiri gwe okubeera clear of cancer. 10 years obunaaza mu mubiri. Kati omwana bw'obumuwa at 15 kitegeeza university abasinga bafuluma at 23. Awo tubagambira mufumbirwe. So bw'ogamba 5 years kitegeeza agenda oweza 20 years ng'alina riski ya cancer. Ate singa emusanga alina akawuka ke bayita HPV alina riski ya cervical cancer. Kati bw'aba alina riski y'okufuna kansa mu mumwa n'abaana kubanga akawuka ka HPV bwe baba beegatta zonna empeke ze tubawa teziziyiza kawuka ako. Singa akafuna katugambe omwana kale afunye ali ku riski ya kansa, so by 20 omwana alina kansa. Ffenna tukimanyi ebyobulamu, minisitule y'ebyobulamu mu Uganda bakimanyi. Kansa zikyasinga okuluma bannayuganda. Ng'ogyeko eyo olususu gye bagamba erusi etera kubeera nnyo balwadde basimu gye tuyita ekisipi. Ng'ogyeko eyo waliwo kansa w'amabeere, waliwo kansa w'omumwa n'abaana ne kansa wa prostate. Ze kansa baze bagamba ezikyasinga mu Uganda n'ogatako ey'amawuggwe. Bwe zibanga ezisooka zibatunuuliza ennyo ya mumwa n'abaana ne y'amabeere. Kati mu introducinga family planning.
kizimba kisambye eddagala kakitegeeza eno bye mulwanyisa kansa tubawaddeyo Uganda emyaka egyo buli mwana muwala nga mulwadde. Eyaleeta ekintu kino simanyi oba yakwatagana n'abazungu mu bino bye tusoma ebya world order okulabika nti bakendeeza ku bungi bwa bannayuganda oba notumalawo awonze naawe naye nga muli ku unveiled experience vis-a-vis tambula n'okumanya ku TV olunaku olwaleero ne Suzanne Makula Bujjingo nange Robert Mutebe nanyini field ng'amajjukiza mwenna abannayuganda nti MTN eri mu bijaguzo bya myaka 25 bweddu emyaka 25 bweddu era nga bagamba nti kampuni y'empuliziganya singa mu ggwanga Uganda nga omwezi guno egenda kubanga ejaguza emyaka 25 nga eweereza bannayuganda bagamba nti nyiga star 10 star 25 hash okufuna ebirabo nga bajaguza emyaka gino 25 olwo bagende maaso n'okujaguza wamu naawe omukisa guno bagamba nti weeguli okutuuka ng'ennaku z'omwezi 3 Oktoba omwaka guno gwennyini gwe tulimu nga kugwe agenda maaso n'okutulaba era ne bagamba nti enkola n'obukwakulizo byo bijja kusigala nga bigobererwa kugwe munnayuganda bagamba nti MTN together we are unstoppable. MTN bwe kugamba mu kiseera kyekimu nenjagala okujjukiza bannaffe aba Free Zone International Recruitment Agency bo bagamba nti batwala abantu mawanga ag'ebuwalabu gwena ayagala okugenda okuba ekyeyo eruddeeyo Free Zone egamba nti weeri abasangibwa walinnya namaho wetiraawo zana anoyambukako katonotono awo ojja kubanga olaba ekizimbe kyabwe kiriko Free Zone bw'onaatuukawo bagambe nti oyagala kugenda kutandika bulamu ate obuddako mu mawanga omuli Abu Dhabi ekyo kibuga mu mawanga omuli nga Qatar mawanga nga Saudi Arabia n'ebibuga nga Abu Dhabi Dubai n'ebibuga ebyo byonna ebiri mawanga aga Buwalabu bagamba nti betaga ba security guards betaga abayonja betaga ba hotel workers betaga abagenda okukolanga mu nnimiro landscaping n'ebirala betaga ba motorcycle riders mutambuza abantu n'ebitereke betaga ba drivers namwe bwe mutyo ate wamu ne ba housemaids nga mwe visa ne ticket baba byabwerere kuba ku simu 0742 785 339 oba 0755 888 099 eyo eri ku WhatsApp Free Zone ojja kubanga ogyegase ko era mugende maaso n'okubanga mufuna emirimu. Nina famire gye nali gye buvuddeko ko katono Susan. Omwana muto kino ngenda kikubuuza nti omwana ayina koma ku myaka emeka okwebaka ne bazadde be mu buliri. Omwana ali ndowooza mu nasale simanyi gundi kyawo oba bebi oba top oba mido baali banyumya ne kaana kanne wakati mu nsonyi empitirifu ze twali tulaba mupiira nakyaddeko ewa mukwano gwange n'amugamba nti ekiro oba mami bamunyeenya omwana muto naye atandise okumanya ebibeera mu buliri biwasula ne bazadde be nga tategeera bye bakola naye ng'amanyi kye bakola bamunyeenya mami bamunyeenya ekiro anyumiza mwana munne n'ekyokubiri nze research omutonotono gwe naakozeeko nga byamawulire bino ebyamawulire tukola abawala abaana tutwala mu b'enganda zaffe amazima gali nti bonoonekeddeyo nnyo incest bintu bitandikira mu baaluganda kojja anko bikoze bitya bye babatandise emirimu gino egyensi ekisookera ddala ku baana omwana kasitaba nga alaba omwana kasitaba nga awulira na okuwulirako omwana kutandikira mu lubuto aba awulira bw'afuluma asigala awulira tannalaba bulungi nga kikyali kibebi bwabyombi bw'aba abirina omwana kye tulina omumanya obwongo bwe bukyakula naye alina obwongo ekitegeeza asobola okuterekako ebintu ebimu wadde bijja ssanguka kasita asigala nga abiraba oba ogenda oteekawo buteesi kyoba olaba omwana ayimiteetinga abantu kitegeeza obwongo bwe bukwata ayinza okuba tamanyi nti ekyo ekikolwa bakiyita sex naye ekikolwa akitegedde kyemukola kati omwana ayagala nnyo okukola kyalabye bw'alaba akalango ng'abantu babuuka ne bw'akawulira nga kali ku radio ajja kubuuka wadde talaba TV kyeyalabye ku TV agenda kikola ng'otaddeko radio nalaba akaana mwana bwamuweereza twali ku church twali mu Sunday school ne batandika session y'okusaba abaana n'atandika okola nga alina bw'ayogeranga ayagala kwogera nga pastor naye ng'akoze bw'ati
nange mulina flower pasta Bujjingo kati ngalaga ina microphone ngatambula deno chaba aina bwayogera kati nga ye kitegeeza ku TV alaba pasta ng'akutte microphone ng'atambula okusaba kwamanyi bwe bagamba tusabe mulina okutambula ekitegeeza yalaba n'atereka wadde tategeera byayogera naye omulaba ayimiteetinze kituuti akibeerako omwana mulina okwawula omwana okusula ne nnyina n'omwana okusula n'abazadde bombi omwana asobola okusula ne maama we nga muto ne bwaweza omwaka kiryokke naye kasita mugeza ne mubaamu taata tasobola kubeeramu n'ebigambo byawulira nga mwogera abikwata asobola obiyita banne asobola okudda mu kyovulaba omwana asobola owemula nga tamanyi makulu gakiwemu lwakuba yakiwulidde kati omwana lumu naliko n'omwami nali nkola edda political programs nange nno mpambani nga ngenda nkyaza omwami nakolanga talk show nakolanga talk show n'omwami oyo Apollo n'omwami Joel Basekezi twabangako ku medium kati nga ngenda nkyaza omwami bamuyita Tamale Mirundi yakola statement yali joke nga funny naye yali alina amakulu omuwuliriza omu yakuba n'abuuza nti lwaki abantu ba opposition badduka ne badda mu gavumenti n'agamba bw'obeera mu buliri n'omusajja n'omwana nga mwebase maama n'otawa mwana mabeere kyasanga kyayonka bwe mubeera mu buliri nga mwebase nga taata ne maama bali mu buliri maama n'atawa mwana bbeere kyasanga mu buliri kyayonka ngazi nnyo nti omwana asobola okwekyusa ng'ali mu buliri ebitundu bya taata ebyekyama ne bimukoona ku mumwa nalowooza bbeere okitegedde kubanga enjala emuluma sinze nakyogera lwakuba nali mukyaziza era nze bwe yakyogera nze obwongo bwange butambula nategererawo kyategeezezza naye ye yali ku byabufuzi so aba party opposition omutawa bantu since ali in bed with NRM ajja kulya kati oyinza munenya nga gwatamuwadde kyasanze yonna pati asobola ogigendamu so it was a political statement naye katukize eno maka omwana gwosuze naye mbuliri omukontrolinga otya ekiro taata ogenda mufuga otya ennyambala mbuliri kitegeeza omusajja ogenda mubuzaako emirembe naye omwana asobola otandika okulaba ebitundu byatalina kulaba kuba kuwemula mwana ekifuba kya taata we takiraba ewaka mbeera n'abaana abawala pasita nyumba yiye era teri dembe lyokola buli kimu kyayagala naye teri mwana mu nju yali amulabye mu shot obanga ekifuba kiri bweru kubanga ng'omusajja awemula abaana oba bawala oba balenzi atendeka n'abalenzi n'abaana abalenzi mu nju teri atambula ng'ekifuba kiri bweru kubanga ojja kuba ne basisita mu nju n'omuwala tasobola ttambulira mu kateteyi ka night nti bano baganda bange tekiriyo kati omwana bw'oba osula naye ate abamu kisusa tunaaba nabo kati then nosanga taata ng'ali mu kabokisa anaaza mwana muwala baako n'ensonyi nze nina omwana mulenzi nakoma okukwata ku bitundu bye byekyama ng'ali mu P3 nobiraba namugamba bw'oba mulwadde tugenda mu ddwaliro ŋŋamba nga nnoonya ki kati ali 16 era ŋŋamba mujjanjaba ki era ŋŋambye omwana ali mu P5 mukulu saagala mumanyiiza ngalo z'abakazi nti ensonyi kati nazifuna P3 atandise otegeera ne mugaba bw'owulira nga akantu kakusiiwa naaba bw'owulira kakusiiwa nyo tugende mutwale mu ddwaliro profession namukebera naŋŋamba aliyokka osasudde consultation mutwale ogwo simuwa ddagala naye omwana naakulanga amanyi nti alina ku nsonyi tafuka buli wamu kati
okusula n'omwana abazadde omwana wo ogenda muwemula tata taligamba naye kuba akafaananyi omwana mwebasiza mu buliri wakati ali ku kifuba kya kitaawe ebyo by'abazungu nti omwana akola ki omuzadde asobola ositula omwana naye ng'amaze okwambala then nosanga omwana omuwala ali mu senior wano munjagala kwebakako mu buliri bwa mami atya musulamu omusajja omulala ebintu ebimu biba byansonyi naye omwana alina oyiga ng'akyali muto privacy kati oyogedde kube ababatuwe mu holiday tulina session z'abaana tulina kyetegese thatamba giyita holiday package nze njogera nabo abaana abato kyewuunyisa 3 years tulina ebintu byetwogera nabo ku bodies zaabwe tolina kulaba susu tebalina mukwatako okujjako mami if you girl daddy talina mulaba talina mukwatako na doctor ne teacher talina kukwata ku susu yo because n'abasomesa ba abusing abaana kati omwana bwayiga privacy eyo ng'akyali muto sex oba omaze omumugaana kubanga sex ejja omuntu amwambudde naye bw'akimanya nti balina kundaba ngadde era tubagamba nti akula kimulimu n'amanya nti okay breasts zange tebalina ziraba sirina kufuka buli wamu buli muntu kulaba private parts zange holiday fe twogera n'abaana omwana ali myaka eja secondary we call a spade tumugamba waliyo ekintu kye bayita sex okimanyi twali mu session ya camp ya church girl twayita emyaka gyonna from 7 years ne tula mu session ekiro ne tubuuza abaana what is sex mutebi ne betwaleeta okwogera n'abaana batya abaana kubanga bali balowooza bino tetujja byogerako baana bato ne tubuuza bameka baana balina ba boyfriend ng'awanika twagaa temutya no camera ng'omwana n'awanika ali mu pifo ne tumubuuza boyfriend ne girlfriend bakola ki they kiss ne tugamba ate ekirala but Aunt Susan won't you tell our mommy our parents nembaga no I won't they have sex nembagamba hey in other words kati nga tonna yogena baana omanya kye balowooza ku kintu omuzadde alowooza abaana ba innocent Pastor Lumi yakyogerako n'agamba okuuma lubugo lubaale mubbe kati waliwo emyaka gye twogera nagyo kubanga bwe bagenda ku ssomero wali abategeera tetubagamba kwegatta tubabuulira ebizibu ebiri mu sex ng'ogyeko ebyobulamu nze waliwo ekintu kye ntera okugamba abantu teri musajja awasa mukazi ng'anoonya sexual experience ye mutebisinga nzija negamba nakegatta n'abasajja 5 ekyo kikumpasisa ate nziruka buddusi kati lwaki weegatta oba okinoonyeza ki awo ntema butemi nti otya naawe otya kiringa omusirikale gwe eyakava ku training n'atandika okukuuma jeno omanya nti obulamu bwe buli gw'okuuma jeno kati nawe kuba akafaananyi omukazi gw'olina bwe ziba acrobatics kati master alwanya entalo otutte na sikojjaawo mu maka kati waliwo ebintu byetwogera n'abaana omuzadde oyinza okutya naye balina obbiwulira kubanga mu ssomero bagenda bibagamba mu masomero tebakyabuulira kigambo abstinence nze edda twabanga mu masomero nga bateekako akapande bwa abstinence abc biki ennaku zino manyi kye bateekako safe sex positive living nungi tyosobola okuba ne sirimu n'obeera ne ku ddagala then ne bagamba safe sex kitegeeza weegatte ng'oli safe ne condom naye ate ffe abakristaayo tukiyita sin so there is no safe sinning kati tuba tulina obbibabuulira kati oyogedde ku kintu ky'aba relatives now abazadde omuntu okubeera ng'omulinako oluganda tekitegeeza nti mukwano gwo omuntu osobola okuba nga muganda wo naye nga ye mulabe wo asooka mu bayibuli tulina abaana abooluganda abatunda muganda we gwe bayita yusufu baali baganda be ne bamutunda osobola okuba nga abalabe bo abasookerwako bali mu njuuyo naye gwe tebakusobola naye nga bagamba waakiri katwonoona omwana waakiri katukole bwe tuti omwana we then ne waba wabalala nga si balabe bo naye tebamanyi kye bayita kukuza mwana tebamanyi kye bayita kubuulirira mwana tebamanyi na kye bayita mwana yeetaaga ki nti ogenda mmuwa waliwo abamu betugamba nti ba spoilers nze nina abantu bemmanyi kati nze obonompa omwana nina ennyonoona gye ngenda omumwonoonamu gwe gyolowooza okwonoona kwe kumuleka asooka akole byayagala nga nze njagala kumanya omwana ono yaani
nze omuntu ne bwampa omwana we tebambi mutwala abereko nawe mu holiday n'empisa zino nazi bembera na ne banne ya teetaga de bulungi okumuga bebaka ne n'atandika okuvayo okusanga nga bikyuka abantu kati omu manyi lwaki kuno abaana omu tukisema ku TV abantu bamanye nti gyebiri ensonga ngezo zirungamya otya ekisookera ddala teri kizibu nga kukyusa abantu bakulu abaana babiri ba Luganda nze nine engombo yange sibuulirira akya ali mu mukwano muntu ali mu mukwano talaba nsobi naye bano ababiri sinsi bakulu mubayite ka this time sibaawula mubabuulire ekibi ekikirimu kye bali mu kukola usually bw'otegeera ekibi ky'ekintu kyangu okkita kubanga bano bagamba mwawukana olowooza babalemesa mu busiru bwammwe mulowooza babalemesa naye mubagambe mubabuulire amazima muli ba Luganda bibiri kale yo incest bagende basome Leviticus 20 byonna bagisome bagimaleko obagambe yo incest bibiri kale ne mu culture zaffe tekiriyo kikolimo tekiriyo mubate ekyokubiri mubasabire mubabuulire obuzibu omulimu kubanga abo bantu bakulu era bagenda kudduka kibanga kisiriiza okyoza wawo taata era still gwe nasisinkanye abuuza ekyokukola yagamba nti mutabani we omukulu yamukolimidde era yamuzaalukuse naye nga lwaki amuzaalukuka yawasa omukazi owokubiri n'amuteeka mu maka omukazi gwe yawasa yajja n'omwana omuwala nga mukulu ne beesanga n'omulenzi bonna nga bakuzeemu mu kukima amazzi okugenda ku luzi nawa bino biri saidi z'ekayunga awo mu kukima amazzi na biki abaana ne beegatta kati omuwala yafunye olubuto kati taata omuwa magezi ki kubanga yagamba ayagala kuzaalukuka mwana omwana omuzadde osobola okunyiiga naye tekigenda kujjawo noba omuzaalu nze nzikiriza ebyo ebigambo by'okuzaaluka itse kasi omwana omulenzi ekikolimo ky'oba omuwadde kyaba agenze nakyo yes omuzadde bw'agamba akuzaalukuse alinga Katonda bwe yagamba nti yejjusa olunaku lwe yalonda Sawulo okubeera kabaka already yali kabaka Yesu yamufuula naye ne yejjusa kati omuzadde ogamba akuzaalukuse in other words yejjusizza lwaki oli mwana we wadde mu musaayi omwana kimutambulirako ekikolimo ky'omuzadde bayibuli egamba ekikolimo ekitaliiko cause tekikwata naye ekiriko kikwata kyekitegeeza kati omuzadde alina omukisa n'ekikolimo gubyatambula nabyo kati omuzadde okwejjusa okuzaala kikolimo omulenzi alina okwenenya eri omuzadde okwenenya kitegeeza togenda kuddamu kukola kye wakola olubuto lwaliwo mu kikomye naawe omuzadde Yesu wanyiize omuwala gwe yazaalamu amazima gali nti si muganda we naye mu bayibuli aba muganda we kubanga mwana wa mukazi wo kati ye musaayi agamba si muganda we
ekitegeeza nti waliwo gap awo eyali wakati okutuuza bano abaana obbabuulira relationship yaabwe kubanga tekigwawo bugwi. Abaana beeraba ne batandika bawulira n'abantu abagamba oyo si muganda wo temuddira na muziro gwe gumu. Kati omwana yakola ensobi, okuluŋŋamya kwali kwammwe temwakukola mukukole. Kati omwana ono azze abeerewo naye bano ababiri mu batuuze. Tomuzaaluka mwana wo osanyulira omuzadde nga omwana ali blessed, tomuwa kikolimo, tweyanziza nnyo tomukolimira. Programu nabagambye nti tetusobola kukozesa ddakiika zino zetubeera nazo ne tugimaliriza. Susan, mu kulabako polisi eno eri mu bubage gye baagala okubaako gye bagisonseka egenda kusaawa eggwanga Uganda n'abaana baffe betuzaala bw'obanga ogyekennenyeza bulungi nga bwe wagikolako research mu mazima n'otandika okusomesa eggwanga ku bulaba obugirimu. Gwe mu kulabako eggwanga Uganda etuteekawa naye nga tonnanziramu. Anniversary experience y'olunaku olwaleero ekomyawo, tujja kutandikirawo wennyini olunaku olw'enkya. Susan Makula nze mulina nze mulina pastor yagamba nti mugamba nti ali mu kifuba kyani ku programu nze mulina kumwe bagenda maaso ne akutulaba n'enkya anniversary experience awe tujja okubanga tutandikira akumwe abatulaba simanyi bakali bwagamba ki abatulaba baŋŋambye nti Susan abantu bakyamwetaaga okusinziira ku analysis bannaffe gye bakola abali mu control room. Nensi ekyanyumirwa byoyogera maybe bwe tunaba tumaze nga tukyalinayo ebirala n'ebirala olunaku olw'enkya bwe tunaba tutandikira naye fonnaawo katuwummulemu katono awo wennyini we tuba tutandikira essaawa endala nayo tugirina. Kati gwatulaba njagala okukakasa nti tukyali naye n'essaawa eddako. Tugenzeko mu break tukomawo. Soul Television, Femunyo. Sasura obagura ne MTN Momo olwo tukuddize ssente oleweki. Wano nno tuli Bukoto era lero we tugenda okugaba pichipichi yaffe eri omuwanguzi waffe wano we tuzze. I'm so excited and I'm sure even all the people, all the staff at Kwaliwath, they're all excited. We thank you very, very much. Myaka 25 nga MTN eweereza naye nga buli week tugaba pichipichi 5. Very, very excited. I'm excited about MTN giving back to its customers. I'm really grateful. Thank you so much, MTN. The fact that we have won really shows that people like Mama. Their services are really nice. MTN, your services are okay. The network is good. We are satisfied. Chikola sense ne? Kozesa Momo app owanyika star emomo kagatano star satu hash. Mama bakozesa udalo vera kanyweko kaudi kano kaoma arovera sauda drink buramu bwerere keyo kai mama mulya na mwenye sana kwenywesa omasa myeze biringa tojja waka mutegede kikusibere bya kunywa bi olaya ekisanja kye babaki tubigura ekisanja kyange okukala wawe tandika kuika kugura arovera sauda drink nekunzi subuji nange ngoubu mututekana otajje omusajja twala nayendekera ebyokunywa sinza kubeera nga sina alovera sauda drink wange aba sauda hese product baleeta murakasiti kuva Saudi Arabia bwe bakola alovera sauda drink era bwe bakola sauda pineapple drink na utamu mirako sauda drink ukumanya bisinga bakubira dokita tayebwa
Ndeka wena mulamu. Wena kambone ku. Otyo. Mbagemye lubona. Mubaire muri kola ki? Ndide kulagirira ono ngeri giba kwayo kumbaga ya mwene ngwakozesa momope. Eisimu eriwa je buli ko. Tola yesimu wena nakobya ironi geisimu tobulira. Eisimu yini? Ni gasita ndala mukaga 5 sita 3 otewe ashi onige yes. Balese chawo. Balese merchant code je balisaba. Mama kadiba ati. Kayo buzono wachi tamu nsanvu 3. Balisaba. Tamu sente lewe. Amount. Baleta mobile money. Mobile money. Balikunsa bapini. Ebucha utampini yo. Iwa imwe masasula. Aye baba embaga ya mwene mwe kuoniza. Pay or shop with MTN Momo and get cashback every week. It's free of charge. Use the Momo app or dial *165*3#. It's in the air. Will that be set? He's done it! What a magnificent performance! Recharge your day with Sting. Extreme energy, refreshing taste, available countrywide. Sting, live switched on, from the makers of Pepsi. Kupuseko live oku hockey ground Serukoko. Mu live worship concert. Jao to sinze owengurabu wikuke. Ngawerekedwako nawe sinze abalala abamanyi bangi. Ngasatu omwezi guno ogw'Ekumi okuyingira emitwalo 2 mitwalo 5 ba VIP nga yemeze y'abantu 8 yakakadde kamu. Tiketi jefunira okuva ku Worship House Nasana Family Life Church Spirit FM oba kumutimbagana ku www.quicket.com. Biptus wako Soul Television Femunyo. Essala ya Mukama waffe. Matayo essula ey'omukaaga olunyiriro olw'omwenda. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litukuzibwe. Obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe eya leero. Otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa naye otulokola eri omubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Soul Television Femunyo. Tubakulisizaayo nnyo mukuwummula tekubadde ku uwanvu okyenkanidde awo kumbwe abagenda maaso on'okutulaba saawa zino. Tubasiima nti mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera ku Salt TV naye mwebale ate kunyumirwa bye tukola. Ekisinga obukulu tunyumirwa ate nga bwe tuyiga. Olunaku olwaliro Mami Susan Makula Bujjingo tusazeewo atubeere naye tumuggwe ennyalwe kubanga byasomesa eggwanga. Ekituufu kiri nti bikulu nnyo ffenna twetaaga okubiraba. Bw'ali bafunye n'okubudde mu biseera by'oluwummula ndimuzza era ku pulogulaamu eno y'emu kubanga abaana beetaaga okuluŋŋamya mu kiseera ekyo. Okwonooneka kubekera kungi nnyo mu mpummula ebyo nabyo tuli bituukako nga tutuuseeyo. Naye for now tukyatunuulira ensonga eri poliisi gye baagala okulabika nti baleeta gye bakukusa baleete mu ggwanga Uganda ebeere nga
efuga abaana baffe betuzadde okuviira ddala ku myaka egyo emito. Okwenoonyereza yakoze okumala era bye tukyatunuulira. Waliwo kyeyayogedde ekyansanyusizza ennyo era bwe tubadde mu break tubadde tukyogerako. Statement yakolebwa omukulu Tamale Mirundi ti omwana abulwa byayonka ng'omuzadde omukazi tamuwa bbeere. Bino abaana bye beetayira mu buliri kyagwako eyo mu buliri kyagenda mu maaso n'okuyonka kinsigaddemu. Mami tukyali buterevu ku Sooti TV. Abannayuganda tukyabalungamya ku nsonga enkulu eziri mu ggwanga naddala mu nteekateeka ey'abaana abakyali abato ne policies ezo ezaagala okuteekebwa mu nkola mu ggwanga mwe tuzaalibwa era mwe tuwangaalira. Ekintu ekyo ekirungi kiyita mu byobulamu. Mbadde njogera ku pills zokka oba obukerenda nti obukerenda obwo bwongera risk ya tugambye ku breast cancer wadde bajja ku justifyinga nti ovarian cancer omuntu bw'abumira akendera risk naye temunnanoonyereza nti abaana baffe balwadde mubawenga eddagala. Ekyokulala kye bayita endometrial cancer. Endometrial abakyala bonna bagirina ku bisenge munnabaana munda. So cancer bw'abanga asobola okujja w'amabeere yenna ow'ekika kyonna nti tetujja genda mu details ajjakya because bino obukerenda they are hormonal contraceptive pills. Nti bwe bituuka mu birina ebirungo ate already abakyala balina wekisuka obungi bakimanyi ekyo ekirungo kansa w'amabeere ajja. Naye katwogera ku mwana ali mu 15 so by 20 years mulina omwana ali ku riski y'okubanga ddala alwadde kansa. Bw'aba waakufumbirwa ku 23 kizibu omusajja okuwangaala naye for over 10 years. Ekinene ennyo giyinza okuba emyaka 5 oba 7 ng'alwadde kansa. So omusajja kitegeeza obufumbo abaana abawala abo tuyinza osanga abasajja bassemwandu bangi. Ekyokubiri ng'abakazi bafudde lwa birwadde naye jjukira sitaani bw'aba atagetinga atandikira wansi ne New World Order bw'eri bano balina okuba nga tebasobola kutuuka waggulu. Kyobola be bisiyaga biri nnyo mu baana batuuke waggulu kubanga nabo bakimanyi mu byobulamu tasobola kuwangaala era ajja tuuka afe. Kati abaana abato bwe bagenda okutte hope y'eggwanga ogisaddaase ekibiro okisaanyizaawo ezo mpeke zokka. Then bw'oba onoonyereza nga ddala mwagala kuyamba njagala musooke munoonyereze nga mutandikira mu bantu already abakozesa contraceptives be bakyala abali mu bufumbo oba n'already abaliwo abakozesa. Mulekerawo okutunuulira ensonga emu ey'olubuto nga lugudde ku mwana omu kubanga n'okuzaala si kibi kasitaba nga azadde bulungi wadde talina kikola kwegyo emyaka. Naye omwana ono azze temutunulya mwana omu azadde okudistroyinga eggwanga lyonna. Eyo sampo y'abantu abatini munoonye solution. Toyinza ziiza lubuto ng'oleeta kansa. Tosobola. Olubuto ne mu Uganda tukimanyi nti bw'ogenda mu ddwaliro lya gavumenti okuzaala kale mugamba droppings out of school tulabye abantu bangi abasucceedinze nga pathi yaabwe mu bulamu Katonda ajja batwala wadde yazaala n'asucceedinga ng'oluusi tasomye. Tetugambye nti tukyencouraginga nedda naye ekyo si kyekisalirawo eggwanga okudistroyinga obulamu bw'omwana n'okuzaala kyanjawulo. Kati ate bano abaana abato ffe tubalowooleza kati bwe muba ng'ate mwe babalowooleza ng'ate muli mu badistroyinga mukkirize mugaane ebisiyaga biba biganye okuyita mu Uganda okukendeza population n'okudistroyinga Abannayuganda bagenda yita mu contraceptives. Batandise okuyiiya plan B. Bayiiya plan B. Abasawo nammwe mukimanyi lwakuba temuyogera side effects za bintu bino. Tukole sample ku bantu already abazikozesa. Abakyala bameka abakozesezza enkola eya kizaala ggumba nga 100% bakyali healthy. Kitegeera. Kale tukkirize nti bali healthy abamu. Musooke mutuweeyokko ku side effects abamu ze bareportinze. Mu maka gaabwe ng'ezimu bw'oli agamba nze okuba nakozesa enkola eno bweti ne bweti sikyagenda mu nsonga oba mbulidinga nnyo obwagazi maka bwabula ng'akozesezza enkola ya kizaala ggumba kati obwagazi bubuzenga mufumbo. Lwaki tugenda ne tusterilizinga abaana ne tusanyalaza omwana wa 15 ng'obwagazi abufunye n'akozesa empeke oba eddagala lyonna nga side effect yakubulwa libido yakubulwa okwagala okubeera ne munne. Bwe tumusanyalaza at 15 nabeera nga talina bwagazi at 23 mbufumbo omusajja agenda wasa muti
kubanga ekyo kyoyogera kituufu nti ababikozesa mujja kunsonyiwa abakyala bakozesa empeke ezakirizaala gumba amazima gali nti batutawaanya nnyo ffe ng'abasajja because waliyo side effects buli eddagala feelings ziva wala bw'abanga asobodde ozifuna bw'aba asobodde olina kumubeerako nga muti nga bw'ono kankugereze ku ddagala munsonyiwe abatulaba kankugereze nti eddagala lino erisinga lijjanjaba naye libaako ne side effects ezitali za bulabe endala nga za bulabe nja kugereza eddagala lya Viagra amaanyi g'ekisajja was a side effect lyali ddagala lya pressure lya misuwa simanyi misuwa gizibikidde simanyi biki omusaayi tegutambula bulungi baalikolera ekyo naye bwe baaliwa abalikozesa ne abasajja ne baripootinga nti eddagala lye mwatuwadde twagenza okugira nga nfunye erection kati side effect ate neefuuka ddagala ne bagamba kitegeeza lisobola okukola ne kino katugereze eddagala lye tukozesa ennyo erya paracetamol eryo ery'obulumi lyetumira pain killers bagamba zimire engoma z'okulya omanyi lwaki zookya mu lubuto weziyita zookya it's a side effect naye era bajja kugamba eyo side effect si nene kasitolya side effect oba ogirwanyisiza kati addagala lino contraceptives zonna kola research yo zina side effect waliwo side effect ezitali nzibu nnyo kamunguluze kusesema n'owulira gundi abalala muzzi zezikyuka ezo tugamba ezo side effect si nene ne side effect zino okubulwa bwagazi kufuna kansa ezo side effect nene nti nga tonnakyogerako can we review tutunulire ku bakyala abazze bakozesa bo barespondinze bati abo bakulu bali mu future zaabwe kati tuli ku baana batanatuuka mu future kitegeeza bayinza obutatuukayo oba bayinza otuukayo nga tebakyali bakazi kubanga okubeera omukazi si nkula yokka olina obuvunaanyizibwa bw'olina otuukiriza bwe bulaga nti oli mukazi naye nga bw'olaba nti bagaana kye bayita female genital mutilation mu culture bagamba kiyambako mu bwobulamu bagamba kikosa kati bwe kiba kikosa kati mwate muleeta muti ekintu ekigenda okukosa nga mugaana ekiyamba wadde kikosa mu byobulamu kati ekikosa mu byobulamu temuyinza kintroducinga mu baana abato nga tuzzeeko ku kyempisa now health n'ekirala kitegeeza mulina okukyusa amateeka gonna aga Uganda mutandike ku ssemateeka egi ya sex ya myaka emeka kati gye tutandikirako bw'ogaba empeka ogambye mwegatte kati kitegeeza singa omwana avayo ne mumukwata nga mwana na mwana owa 16 yegase n'owa 14 kale owa 15 gwe muwadde pills owa 17 singa yegatta n'owa 15 ne bagenda mu kooti mugamba yabadde defilement baana bato kiki ne bagamba naye twakozesezza kondomu nga government mwe mwazibawa musango gwani ate n'omwana yennyini ayinza n'okubawaabira yennyini asobola obbawawaabira ayinza okubawaabira ekintu kye bayita amateeka agesitamanyi nnyo naye bemanyiko ebitini omuntu bwe bamurepinga nga walabye oba olina omusango sikyo omuntu eyarepinze omuwala n'afuna olubuto gwe yafunye olubuto eyayambyeko ogulobweko obujjamu olubuto oba eyamuggyemu olubuto wadde nga ogamba yabadde rape olina omusango kitegeeza gavumenti tuba tugenda giwawaabira bano abaana beegase naye mwabayambako mwabawa empeke mwafasilitatinga ekikolwa so eggwanga Uganda ekitiibwa kyebadde bayina ekya morals kati wagenda kubawo immorality esuse recently nalaba vice president ng'agamba amasomero bagezeeko nnyo okulwanyisa immorality mu masomero bambi vice president mukyala balwanyise immorality naw tetusobola lwanyisa immorality nga tubawa kubanga obanga agambye nti mugende mwetaaye okitadde toyinza kugamba muntu nti omanyi kati ogenze naye teri basirikale eyo bagenda kukuba teri nomuwa ebyokulwanyisa n'omuwa emmundu n'omuwa biki olwedde omaze omugamba balabika waliyo abalabe
kubanga waliyo omuntu asobola okuwaabira gavumenti osobola ogiwawaabira tateeka kapande kalaga nti wano waliwo hampu ku luguudo yes oli naakola akabenje nti oba wano waliwo siro biki ebyo bye bateeka obusozi waliwo ekkoona omuntu asobola okuwaabira gavumenti n'agisinga omusango ogwo ebimu tetubimanyi bumanya naye katono nnyo mami Susan nze nkikiridde kati basajja ku nsonga zino ekituufu kiri nti empeke zino ezekizaala gumba zibaagala okuteeka ne mu baana kakati abato fe abasajja tulinamu ekyo kyetu kubanga ojja kunsonyiwa programu teriiko bato ffe tubafiiringa nga tuli mu olina omukyalawo yes manya nti empeke zimukyusizza bwe yali si bwali kati kankubuulire kituufu zikaza ng'oggyeko obwagazi waliwo kye bayita vaginal dryness mbafumbo ziyina ezo side effects abasawo era ntera okubwemba njogera ku radio ngamba abakyala bw'oba ogenda ku famire tula n'omusawo ekyokulala ekintu kye bayita family planning ekyo ekya contraceptives teziweebwa buli omu kitegeeza eggwanga lirina okuspendinga ssente bakebere emisaayi gy'abaana bakebere health history yaabwe mu famire zaabwe omanyi kye bagamba medical history mu famire yammwe mwalinamu omulwadde wa kansa mwalinamu abalwala clots mwalinamu abalwadde b'emitima kubanga lwaki waliwo eddagala erimu katungereze ng'empiso those are hormonal contraceptives ng'abantu abamu abalina history ya clots talina zikozesa nti bw'oba olinako nga walwalako okufuna okwetukuta mu musaayi bw'ogeza n'ogikozesa riski yeeyongera bw'oba oli mulwadde ebyo byonna byonna balina obbikola nga tebannakuwa nkola ya kizaala ggumba yonna era omukyala yenna agenda mu ddwaliro ng'oli ku nkola eya kizaala ggumba ng'abasawo tebakeberangako nakuzuula nakubuuzayo ekibuuzo kyonna ku bulamu bwo osobola okujja okulwala mu nkola ezo kubanga zo nnungi mu kuyambako okuziyiza okuzaala naye zirina side effects nga zirina okusanga omubiri ogimu nga era waliwo egimu ze bagamba bw'oba oweza emyaka 35 okwambuka waggulu tozikozesa naye ffe tuyingira mu ddwaliro musawo empiso yejja okunyamba kubanga ya myezi 3 awo ebbanga awo mbasi ndi bize n'ekibuzo kiri nti empiso n'omubiri gwe bisobola okukwatagana akaweta ke bakutaddemu ka IUD ke bakutaddemu oli sure okimanyi nti ezimu ziperforatinga n'abaana negifumbitamu ekituli naye abasawo tebakyogera wadde bagamba cases ntono lwaki temuzoogera entono ne bweba 1 out of 1,000 nsobola okuba nga nze yenze first case era nga bagenda kutandikira kukolera ku research balina tandika okukolera ku nze research kati ebintu ebimu mu bantu abakulu ffe tukkiriza kale twewaddeyo naye temusobola kukwata abaana baffe ne mubawanga tulwana baleke kulwala ate n'obawa ekintu nze nzikiriza kintu kirungi ekyokuziyiza embuto naye edda twaziyizanga embuto mu abstinence bwe ziba zizze abasinga nno bano bakristaayo bagamba omwana ava wa Katonda sikyo kati naye nga mukimanyi ne mu Uganda mulimu abagumba nga bambi yagezezaako byonna era tazaala kati lwaki oyo azadde muli sure teyabadde pulani ya Mukama gye kibuuzo bakibabuuza kale tukkiriza yazadde muto kikyamu kikyamu naye temusobola destroyinga population ya Uganda yonna ey'abaana lwa mwana ogwo azadde ekibuuzo kiri nti abazadde lwaki temukwata kati bazadde tebakyalina budde first lady yavaayoko n'agamba ku nsonga y'abaana okubanga tebabatwala mu ssomero paka nga bawezza emyaka 5 lwaki emyaka gino 5 egisooka gyegy'omwana n'omuzadde naye abazadde abakazi especially bemweyita oba yeze generation eyo abatalina budde ne bwe bamuwa leave agendako out n'emikwano gye dani okubeera n'omwana kati tebalina budde bwogera n'abaana baabwe kati obudde oba tobulina tolowoozeeza nti abazadde abalala tebalina budde mukwate abammwe individuals mubawe empeke muba parkingire bazimire naye naawe njagala obeera omuzadde ayagala okulaba omwana wo nga wa myaka ago nga mulamu era nga naye muzadde so etteeka poliisi eyo bwejja tugenda saba bamemba baffe aba parliament because it's just a policy ate teri tteeka liri above the constitution of Uganda etteeka lyonna erigamba nti basobola okwegatta at 15 tulina etteeka erigamba tibalina kwegatta biro 18 kati kitegeeza
lisobola okubeera challenged. Naye new world order kankugereze waliwo ebintu ebimu ensi government yaffe esobola okuba nga individuals nga bonogama president tebabimanyi naye bano abantu ababa wansi wali abantu be bayitamu because bo wawano kati ssente eyo mu nsi yonna kye bayita obulwadde yafuuka business mu nsi yonna era tebagenda tuwa ddagala lya kansa kubanga ani anaagula kimo gwe bakola ani anaagula eddagala eryo lye bajjanjabisa kabajjanjabiseko abamu bawone naye ogamba nti aweereddewo ddala si kyangu bwe banaawe eddagala we munaalizuula bwe banagamba nti kati breast cancer bamulwanyisa bwe bati nga bayita mu mmere naye waliwo bino byetulabako etugamba tulwane okimanyi okukomola business mu nsi yonna okukomola teri kiri katale nga bukuta bw'abaana mu nsi yonna oba basajja nno kalekaleko naye bano abato it's a business mu science abakola research bano bona bola aba scientists beetaaga ebintu by'omuntu naye mu science tulina n'ekintu kye tuyita cosmetic industry ebizigo by'abakazi simanyi nsusu simanyi kati ng'ogyeko cosmetic industry tulina bana aba plastic surgery obukuta bw'abaana abo babukozesa seuze ze baagala kubanga z'olususu lukyezaala lukyakula bagira omuntu naddawo skin ye cosmetic industry y'abakazi ziringa nkwaso z'abasajja business obuto so komola kwava mu kuba nti bya bulamu it's a business nti ne mu South Africa bavayo kabamu ne beekalakaasanga ba MP babu exportinga business naye nga industry ey'eddagala tudde wano mu Uganda ekintu kye bayita amalwaliro yes bawa service era tugifuna naye okimanyi nti ojja ssanga kati nga business yeesinga mu bujjanjabi mu busawo lwaki eyateekawo eddwaliro apangisa sente zasasula basawo zivaawa ziva mu balwadde omulwadde lwaki ogamba toyagala kulwala nga balina osasula abasawo n'okuyimirizaawo eddwaliro kyovola bw'ojja ssanga abantu abasinga butamanya badde eri ne baleekaana abo politicians consultation fees zive mu malwaliro consultation fee protection yokka gye tuyina mu kiseera kino lwaki nti at least bafuna ka income consultation emitwalo 5 nakera nagamba naye toyina mu bulwadde than okujjawo consultation bakuwa eddagala ly'oteetaaga wano mu Uganda kati buli alwala omwana infection malaria typhoid ezo endwadde ezo kituufu kubanga eddagala lyangu so ogenda kudda mu kintu kye bayita okujjanjaba abazungu industry yaabwe ya ddagala omuddugavu alina okulwala bakole amalwaliro ge bazimbye agajjanjaba kansa ganagenda mu balwadde kinga tetulwala it's a business tulina okulwala naye ffe tulina kulwana kuma bannansi bannansi lwakingambye ffe bannamawulire gwe mulimu gwaffe ba media gwe mulimu babaka ba parliament ebyo bye muddamu ebyobufuzi kino kiri kankugereze mu Uganda bayise etteeka ly'ebisiyaga etteeka lyali ddungi nnyo era tuli happy naye manye etteeka eddala eryayita emabega waalyo ne talirowoozaako lya nsigo twalireekaanako ne tulyogerako bannange consult etteeka bannange biki lyayita kati likikirizibwa genda olinoonye genda ku mateeka agayisibwako olunaku olabe agalimu okudonatinga oba okujjamu nga omuntu bafunye na consent ye anti kati olina kebera tteeka ligamba ki ongenda okutandikira nga era nze range nalituma segirinya abeera mu parliament alitufunire tuliyitemu wadde lyayisibwa kubanga lisobola okuddayo lisobola so naye ebintu bino lwaki ngambye ababaka bisobola oyita nga tetumanyi nga bannansi lwaki bajja funa ensonga gye bafrontinga yoligire wansi weriti ensonga esobola okubeera fronted abductions people are kidnapped Museveni aluddeko Bobi Wine mu weddembe lye bagenda kuzzaawo ebintu ebisobola ekyo kisobokera ddala wayi kubanga wabaayo abantu mu Uganda bwe tuba tulina ababaka abatukiikirira nga senior 6 dropouts nga alina osooka otunda ettaka lye byonna byalina yesimbewo oyo omuntu alina price
oyo muntu aina price kubanga aina okuzaayo ebyobugagga bye yatunda naye ate akyagala ogenda bweru n'abaana bayagala babe bulungi amabanja nga gamuli gati kati oyo teyeetaaga President Museveni tayisa mateeka tulina parliament erimu ababaka oba bimeka bamugamba bugambi nti akalibwako kazze ye president aliwo okusayininga because musemateeka amateeka ga Uganda galiwe gati parliament erina obuyinza kasita baliyisa president n'agaana odisayininga balizaayo ogwokubiri ogwokusatu bwagaana balina obuyinza obuliyisa in other words Museveni takiina mu mukono katuyina ababaka ng'emmere mu Bayibuli mulimu omusajja gwe bayita Esau ne muganda we Yakobo balongo enjala yamuluma nnyo n'atunda obusika bwe muno tuyina ababaka bayala nti basobola otunda eggwanga bayala nnyo kizibu okkeera ku makya n'osanga omuntu ng'ayina nga si bino ebyokubba nga yayina ali content n'atunda eggwanga lye kyekizibu ate kati kitufuna kati ate era tugenda balonda mu 2026 bajjira mu bwavu paka kati abamu bakyababanja naye okimanyi buli lwagenda ebweru biki bye banoonyaayo byebyo anoonya baagala kuyisaawo bintu byabwe bijayita naye bisobola stoppingibwa bino ebibiina byempulira simanyi organization ddembe ly'abakazi ddembe ly'abaana ndoza tukole ekibiina nga kati kya ddembe ly'abazadde ddembe ly'abakazi naye nga tekirimu bazungu akya kigalo teri muzungu mukwano egyo ebiri emirundi gye twakafuna ba partners nga n'abamu baawano tujja kuteekamu akawumbi tujja kuteekamu kino tugamba munange ffe twakikola kubeerawo tetulina pressure tulabirira bantu nga teri atukase naye ebibiina weebiri nga bijja pushinga buli kimu naye essaawa okubanga ddala embulijje bwe mba mulwanirira abaana bawala kubanga zino empeke si z'abalenzi kitegeeza abalenzi bagenda sigala nga bali healthy abawala nga tebali abawala bazaala bw'odistroyinga ekitonde ekikaze ensi ogimaze era tujja kulaba nnyo abasajja abanoba mu myaka eyo egijja singa binaagenda mu maaso si bisiyaga nga bano balwaki anti omukazi talina waaka n'obwenzi n'abakazi bennyini oyenda nga looza omusajja yatalina kyakolawo oba n'omusajja okwenda nga looza omukazi talina kyali so nga naye ebintu ebyo bivudde eno wansi weesiba ku mukazi n'omuzeno n'omuzeri tomanyi nti biweke bye byamufuula bwe biti so kati ng'abazadde yessaawa tulina rights ogenda even in parliament okwekubira omulanga abaana baffe bantu nga bali 18 kati ffe tubasalirawo buli kye baagala okuyisa ku baana mutuyite ennambole tujja kutuula for consultations katono nnyo Susan nina kyenjagala okubuuzaamu nina kyenzijukidde mukwano enkola nakirabanga nnyo ku baganda bange ndowooza nga nkula abawala be basooka awo ffe tuli wansi enkola y'okubala obuti yalagawa yali effective oba teyali ey'obuti ennaku zino tulina kalenda ezifulumizibwa naye kati n'ennaku kyangu naffe ozibala osobola okumanya safe days kyo kikyaliyo kikyakola gyekiri naye kati challenge zizze olwa endya yaffe ezze olw'eddagala bwe lityo kati abantu abasinga bakozesa famire kizibu nnyo okubanga amanyi ennaku z'entuufu kubanga wabaawo interruptions ojja musanga nga olwaira omwezi agenzeemu enkera natagenda munamala emyezi 6 tagenda mu nsonga n'aziddamu n'agendamu emyezi 4 bw'atyo kakitegeeza ebyo biri interrupt kati bano abaana abakyali abato be basobola okumanya safe days ne safe days tetuzibasomesa lwaki tubanga ababagambye zino weegattiremu zino weziri kati yaki alina okulanga akimanyi weyeegattira afuna olubuto kati safe days ate tuzisomesa abafumbo naye n'omufumbo tulina omugamba nti olina omala emyezi nga 6 nga monitoringa periods zo olabe ennaku nti omakinga buli kalenda nagenzeemu ku luno n'olaba omwezi oguddako nagenze ddi nakomye ddi nga waliwo tracking eyo kati olina trackinga cycle yeyo eya menstruation naye bwe kibeera mu baana abato abazadde tutegekera tuli mu nsi tetuli bansi mu nsi mwe tuli mulimu aboononefu wadde gwe toli ti omwana muteeketeekera ensi gy'omusindikamu bw'oba okuza omwana tokuliza nnyumba yo agenda gifuluma gw'oyita bebbi gw'oyita bebbi bannange kibebbi kyange ekyana kyali kito kisunya amabeere waliyo omusajja alaba omukazi nze nina emiyembe ewaka tugireka netugamba bannange emiyembe tugireke gyengere tugire nga gyengedde ne wabaawo agwagala nga muto kati gw'oyinza olinda gwengere
nga waliwo eyagukubye nga ki nga muto ng'ogamba omuyembe gwange mbadde ngulese. Kati waliyo abasajja ng'omwana wo akakayembe baagala kalya nga kato. Gwe eno gy'okalabira nti kato si kato ku bo. Lyolaba nti ebbeere erisunye liyimiridde alaba ttutu bye yeetaaga bulijjo anoonya ttutu bwe lityo. Abaana b'ennaku zino Katonda aba blessings balina genes zino intermarriage kyezireese n'endya y'abaana okimanyi n'endya ekyusa enkuza omubiri. Usanga ku myaka emito ddala nga hips ziri abaana ennaku zino bakula nnyo kubanga ebintu bingi olaba amata gano ge tubawa galina proteins nyingi nti omubiri gwabwe guzimbulukuka mangu. Olwaki ebiriisa ebiri mu mata g'ente Katonda yabikola nga byakuliisa nnya nakula mangu. Kati bwe bagalya omubiri gwabwe ate n'ente zino bazikuba eddagala. Kati mbaana okujimuka getako jeans osanga omwana nga wa senior 2 nga bw'omuyimiriza ne Makula ow'emyaka agenda oweza 4 ogamba nze muto kuye ku mubiri. Ebbina liri eri, hips ziri eri, entumbu eri eri, ebbeere senior 2 nga lisinga eri Amakula. Ngate njogera ne munalongo kalema wano nga tugenda mu show. Nangamba ye bw'aba atambula ne muwala we oba ne bawala be babakwana aba basatu. Mama omwana n'omwana tubadde wano kukonga mutadde Cloud ne ba Yasini ba Isaac. Nali ku event yemu sijja kwogera lw'ekivulu kye twaliko twali ne pastor n'abantu abalala. Kati twali ne Vuki mukwano gwange so tugenda ne mutabani he was 16 yali yaka birthday munange agize 16. Kati ayambadde bulungi nnyo ali smart nze baby nze wange ndaba baby naye oyogera ne baby we ebimu byolina okwogera naye ng'ali smart nga nawe otunulira omwana ogaba mwana nga ali smart. So mugambo manyi genda ogirobeera ne balenzi bano bavuki mugira munyumirwa ayimirira ne Vuki kati ngeno mulengera ali uncomfortable badde banyumya naye nga kati ensekaye ndala ekyuseemu nga aliwo n'abawala awo nenyimuka ne nga akangende waali ne mugamba yoke nangamba asiri yoke ndoza tuddeyo tukole ki tutuule ne mbuuza ki ekibaddewo ne mpita Vuki Vuki naga manyi ekibaddewo abo abawala mbamanyi nga bw'omanyi abantu bw'obeera mu media omanyi abantu bangi. Omuwala yabuuza Vuki nti is this your brother? Namugamba yes. Namugamba mumpe muwala mukulu kati mulwali luno olwa bulijjo Ferani siye muwanvu muwanvu kubanga nange gansinga kati obuwanvu so handsome. Kati namugamba mukusaaga namugamba naye muleko oyo mwana muto namugamba myaka emeka ngaloza lwali namugamba by the way 16 nga bonoyogera n'abantu bomanyi ko muwala tuli aba 13 tuli aba 16 yakyogera ng'omwana awulira naafuna ensonyi nakoma watuule like ebigambo byamu nagamba mami kiri too much n'ekigambo okulya yakirekanga like ng'alinga omuwala ali alunduze akikozesa nnyo alinga alunduze naye omuwala gwaliko omuwala ali mu 20s ayogera kuwa 16 years kati nze gwendaba baby akayimba akato yoli alaba nti kamali ajakalirako omunnyo gwe wolooza kakaawa nja kateekako omunnyo. Kati abazadde tulekera olowooza nti abaana baffe bato gy'oli bategekera ensi omugambe ensi gy'ogendamu mulimu abatakwagala because bw'obeera omulungi bw'obeera omugezi si lwakuba nti nawe tebakwagala. Kati nze omwana wange nakimugamba openly ne mugamba you're very handsome. Abagenda okukwana mulimu abakazi abakulu abali perverted baagala abaana abato ab'emyaka gyo bagenda kwegwanyiza you're handsome. Ne mugamba naye waliwo be bayita abasiyazi bagenda kulabanga mukazi bagenda kukwana iyi twogera nangamba ne mugamba bagenda kukwana bo bamanyi sex oyita mu kabina ne bw'onookula ojja kuwasa bw'onoowasa ojja kwegatta n'omukyala y'ensonga lwaki alina obukyala bw'olina busajja bwe muneegatta ekiva mu mwana essaawa zino kyonna ky'okola bw'owegatta n'omuwala osiga nsigo eri basisita bo nabo kye bajja obbakola. Bw'oba toyagala muntu yenna yeegatte na mu sisita wo tokikola muwala wa mulala kubanga agendagenda mu nsi ate nga amazima baamukwana ne ku ssomero
basoma nabo omuwala ajja abaana b'ennaku zino nze simanyi oba firimu ze balaba ez'abazungu so omwana omuwala yeekaliza mulenzi kati ate olaba omuwala yeekaliza mulenzi ate ekyana kyekiwala kyoyigiriza okwemoola tulina omwana omuwala yajja ewaka okuwummula bonna abawala ne banotisinga ekintu kyekimu ne bagamba oyo omwana yeemoola nnyo ali mu senior 4 nagamba oyo omwana yeemoola nnyo yogera naye lwaki omuntu ayogera naye ali bw'ati kati abalenzi abajja ewaka abatya n'obbatya bwe bajja ali mu senior 4 nadduka ne yeekweka mu kisenge bw'omugamba ye twalira babrother be ekintu ajjanga alina omulenzi gwa yeegwanyiza naye nga tamwegwanyiza tebaamumanyiiza ku relatinga n'abalenzi si nti bamukwane naye alina okumanya ensi gy'alimu mulimu ekitonde ekisajja ekitali kyangu nti omuntu yenna nga temugatta musaayi ajja kukwana ne gwogatta naye omusaayi tomwesiga tomweyambuliranga asobola okukukwata kati abazadde bibebi byaffe bino ensi yabikuza tuli ku Salt TV Suza ngamya eggwanga n'ebweru waalyo ku nsonga nga bwe zitambula kye tulimu ekitali kyangu ng'ebibuuzo byatandise okwetoloola eggwanga naye ate ekisinga obukulu gavumenti n'abagirowooleza bibatuleetera tumalako oba tetumalaako erikola kyetuliko ssaawa zino ne mukyala Bujjingo abazadde yessaawa tuddemu twambale engatto zaffe ng'abazadde tetukkiriza abaana kiba bwe kiti mu luzungu nti don't let your child parent you omwana talina kubanga yakukuza kati ng'omwana yalinga muzadde olwaki mu nsonga ki yawa amateeka ewaka nze mami ngenda kulaba mikwano gyange ngendako mawo ku ssaawa 2 ezekino kale swiri genda kati abaana baatufuga amanyi n'engeri y'okukwatamu bwe nnakwata wano ajja kukkiriza mami anjagala nnyo tajja kuŋŋaana genda ate nabo bakimanyi bwe nayita ewa mami ajja kukkiriza bwe mpita ewa ddadi giwunye kati ojja ssanga ng'omwana afuna sayidi emu gye yeekubira n'ekirala abakyala ffe tulina nnyo ekyekyejo abasajja bwe bateeka amateeka ewaka tubayambeko gakwasisa teweegatta nabaana kumenya amateeka ga mu nju eyo taata bw'agamba enju eno temuyingira ssaawa 2 maama tokukutana mwana mugamba omanyiko mawe mu kitundu abaana atera okudda kati omwana wo omwettidde authority ya taata ogisse mu bulamu naye agenda okujooga omuzadde olina otuuka ng'olina principle ng'omwana akimanya ekyo mami tasobola kikkiriza bw'oba mu nju yo toyinaayo kintu nga mwana agamba ekyo mama tajja kukkiriza ekyo tajja kukkiriza ekyo tajja kukkiriza mami wenna amugamba ogenda okusulayo tajja kukkiriza ekyo bw'oba tokirina mu nju you lost track daddi wange nzijukira nina muganda wange gwenzirako yali amukuba emigo n'adduka kati badha wange n'agamba daddi mugoba omukwate n'agamba ani muzadde nze nga bandaba ngoba ogwe nazaala badha wange mukulu nnyo yalamugana yeetaga kwata nagamba bwe mba nze muzadde ajja kudda omuzadde w'otuukira okugoba omwana waliwo ekizibu biba byonoonese omwana omuzadde yagamba ngalamira n'ogalamira wakiri n'okaabiraawo nsonyiwa naye nga oli ku ttaka naye omwana bw'aba atuuka okuba kati nga gamba sigenda kusula waka nogamba kale genda naye okomawo ku makya ayo tolina tteeka lyogenda mmuwa tolina kyogenda mugamba tosobola mugaana mulenzi tosobola mugaana muwala ng'ebintu ebitini wale mu bimugaana kati dda mu bigere byo teekawo amateeka nze mmanyi ogamba abantu nti omwana ne bwamala omwaka nga tasomye tafa bw'aba omwana akufugira ku ssomero atuule ate atuule tomugaba asiiba mu nju kimulumemu agufiirwe afunemu ku bulumi banne beeyongereyo alabe nti aluuzinze abaana bamu bayiga balabye bwe kiba ng'olina kumumma kintu kimumme
naye okutta omwana abazadde abamu bawana abaana sente ezikwana ezo zakwana mu kisulo gwa wano wa senior wano namuga nti zakwana oba just zakwana zakwana wano mu Uganda okimanyi waliyo omuzadde awo omwana pocket money akakadde kusomera zikozesa ki ebyo byalina okukola alina gabira bawala gwomanyi sente bwetuma olaba etuma bakulu omukulu ng'alina n'omuzigo gw'okupangisa okusasula rent naye yakoba okusasula n'agenda n'akwanamu omukazi kakadde mutebi era balabika gye bali asi balabika faba mtu bayina mnange otulako n'oliranako ko Katonda agamba akutuza n'abalangira omwana pocket money kakadde n'agenda nazo naye nga bweobuza kusomera agenda kulyayo ekitwala akakadde mu myezi 3 kitegeeza buli mwezi mitwala 3 then kusomero balya kati afunye eddembe eryo naye omuzadde osobola okwagala omwana nga tomwonoonye osobola bulungi nnyo ffenna tuwaakuwa emiggo tetugambye kale kubanga buli mwana muwanjawulo naye waliwo ebintu by'ojjukira n'ogamba babula tebaba kuŋŋaana kino singa oba ndi ntya kati n'ekirala waliwo ebintu ebimu byenyinza okugamba nti tubikkirize bibeewo kirungi nnyo omwana wo kugamba nina feelings z'omuntu at whatever stage nga nze Makula nagamba nti mami katina nkegomba nakigamba olwaki bwakigamba anti kati abasajja anti leka nkubulire tugamba nkola ya kizungu mutebi kankubulire ekikirimu teri kisebaana nga kukuta mutebi wakukutako okukuta kuno kwe kuleesa okwegatta openness ereeta okulungamya wagamba mami mpulira mwegombye awo omanya kati omugambe tuula naye omugambe kirungi and it's very normal okuhavinga feelings bannange tukize senior tuffenna simanyi naye senior tu lwaki bagala senior tu ye teenage stage nti awo otandika oku-appreciatinga opposite sex omubiri gwo nawe otandika okugulaba nti kati oli muwala obubeere bwe bujja n'owulya kati nti okuze n'oyagala obeere ne lip balm n'oyagala oyambale akagoye eyo stage si yakukuba yakutuuza omugambe abazadde abasinga we bakubira kati eyo stage yakutuuza n'omugambe omanyi ogenda funa attractions it's normal omulenzi ajja kulabikira bulungi ate oli beautiful abalenzi nabo bagenda kulabikira bulungi naye ekyokusoma ekyokulala olina okwekuuma omwana bw'ayiga okubeera open n'omuzadde ng'akuloopera buli kimu kizibu nnyo okwegatta nga tomanyi naye baana baloopa lwakuba babeera serious nti bebaliko byebyo oba abaloopa babazadde nalina olugambo nga ndi muwala nga ne ku ssomero ne ku kyala abavubuka bonna bantya ngenda gamba ddadde kyankuuma era omulenzi eyasooka okuŋŋamba olabika bulungi neneemoola of course twagala obbiwulira kati yasukkawo awo nankwata kabina of course oli mutoto olina kabina koolina naye okuggyako omuntu oyagala okukozesa kyonna akulimba nti kirungi kati mu kutya ne ŋŋamba ddadde yamusiba ku poliisi ya Kanyanya wiiki namba n'agenda n'ew'omuzadde we nga mukwano gwe kyatambula ekyalo kyonna nteri muvubuka yaddamu kumanyiira oli omu ku 10 ku ssomero nga bonna essomero lyali ku kyalo nga ku ssomero bonna bakimanyi oyo wa lugambo naye olugambo olwo lwabanga lulungi mutebi okimanyi ne kaakati bw'okwana omuwala waliwo omuntu omu yaŋŋamba ye tasobola bawala b'e Kanani n'agamba abo abawala beeyo bagenda ewa pasita baloopi ne mugamba nga bakuwonye kubanga otya kuloopa nga togenda kuwasa ng'ogenda muwasa okwo si kuloopa aba agambye kubanga ye bwona omukwano agamba tugende ewa pasita tumugambe tugende ewa Susan tumugambe kati abazadde tu encouraging olugambo
olugambo ku baana omuto mugambe buli ekikubaako ngamba bino ebyogamba abaana nti anawe sirikako olina olugambo omwana agenda tuuka ayite mu kintu nga tomanyi neiba amukwane amukwatirire naye omwana wajja nagamba mami anko yaŋŋambye nti mugiremu empala mpa erindazi kubanga ayiza okugamba kati bino omwana bwatuuka ku 16 najja nagamba mami tajja kugamba kubanga omubadde temukyogera naye omwana osobola okumutegeera mutebi nali mu P6 P5 ndi ku ssomero nina akavuka ke nasomanga nako nga kakwano kange kati nga buli lwe kajja kampaana kangamba beautiful ina amaaso amalungi nga kampaana obumu obulungi kati nga tekankwatangako kintu kyonna kyonna ampaana buwanyi nentandika okudda eka nentandika okwekebera nali sibeera mu bulabirwamu n'osoma oyambala buso ku uniform kono ogenda ku ssomero dde nga ne uniform bankubira ozzooza olweggulo bakujukiza yoza uniform yo yoza socks okera ku macho ononya socks ononya uniform ogolola ku macha pasi zinezo okububa nga lwe lutalo luli wakanga ne daddy ne mami bakimanyi ne baganda bange oyo tayagala golola uniform socks ozinonya ne zibula ng'omwana omuto yenna akomawo n'abeera mu muzannyo daddy agenda olaba mami yali takitegedde nakitegeera tiyakinotisinga kubanga yali abeeranga busy navanga ku ssomero olunaku olwasooka bwe natuuka ne neeyambula nenkola emirimu bwe namala ogikola ne naaba nga gibadde emiggo okunaaba olweggulo bwe mala okunaaba ne nyamba olugoye lutukula uniform njozezza nenjanika bulungi nnyo socks njoze engatto daddy agenda olaba nzirongoosa kiro n'asirika olunaku olwokubiri kyekimu olunaku olwokusatu nga uniform njigolola ekyalina mbisibisa ekiro twalina obupinaform nga bulina obukindo wano kali ka blue Chebando primary nga ka blue socks zange zitukula engatto nsanyirira enviiri nga kwegamba buli kimu nkikola n'olunaku lw'essomero nga terunaba omanyi daddy we nadda kuva ku ssomero nankwata yankuba emigo nga tanambuza na kyembadde nga mubuuza daddy onkubye yankuba nambuuza omulenzi yani erinnya nimugamba sime nambuuza omulenzi yani erinnya kati yasensinze nti ebikozesa ebyo waliyo ku ssomero akuwaana ampaana mutebi yankuba omanyi eringa kyobola nsagala kutulugunya basibe kubanga omuntu asobola okwogera n'ebitali yave ku ki nemugamba waliyo omulenzi ku ssomero bamuyita ddamu yaŋŋambye nina amaaso amalungi ndi mulungi bwe nsiba uniform nensiba akasipi bwe nkasibire nowagulu kamulabikira bulungi enkeera twagenda babiri ku ssomero mulaga Adamu bakuba Adamu emigo ku ssomero nagamba simukwana nko nemugamba bulijjo ngamba ndina ki amaaso amalungi n'obumu obulungi emigo tebinga nti emigo naye abazadde b'ennaku zino tasobola kutegeera nti omwana we yakyenjinze naye ate babeerawo obubonero nga mutebi wabeerawo obubonero kankubuulire nina omulenzi ali mu secondary lulinga muwa pocket money ez'okulya ku ssomero n'omuwayo ebbiri tafaayo nagamba nyongera muko nina mukwano gwange tetulina mbadde nkusaba olwaleero kale lwokka ompeeyo 15 mukwano gwange talina biki n'okwata 5 n'ozimuwa yatandika okungamba tezimala neŋŋamba ali mu senior ki 2 kati ali mu 3 nemugamba obadde oyagalanga nkwemeka nagamba kati olaba mami ku ssomero wabawo ebintu bye twetaaga bingi kati ne ku ssomero akawunga kati nywa ku soda ku kantiini nemugamba oyagala mmeka mutwalo konze buliddi olunaku tekisoboka kubanga yagenda ozirya abasponsoringa beyongedde kitegeeza nemugamba wafunyeyo girlfriend nagamba mami besagala tubyogereko nemmanya sagala tubyogereko nemmanya kati gurupu n'emyaka nempita mu mukwano gwe nemugamba Ferani yaŋŋambye alina girlfriend yagambye nangamba mami buuza Ferani nengamba wakolidde etuuka nemugamba asooka ombuulira olinayo girlfriend aneda sina girlfriend kale waliwo omuwala mukwano gwange gwempaako olusi ku break nemwako ku ssente nemmanya nemugamba kati olina okwawula omukazi wo ne mukwano gwo nemubuuza alabika atya kasita yannyinnyonnyola nemmanya feelings nagamba olaba mami alabika bulungi mugezi olaba she's so beautiful ali dark skinned nga namutunuulyanga engeri gy'annyonnyolamu ya muntu kyali kiva ku mutima kyasukka omukwano nemuga nga kirungi naye nga mulungi nnyo engeri gy'onnyonnyoddemu
ne mugamba nsobola musinkanako yo friend nga bondetera ne bana abalenzi nsobola mulaba konaga tochina muzibu koza sina muzibu nangamba ajja kujja bawala bonna bali ewaka namuleeta mbuzeeko omwala nga ali shy yasoka nabeera shy ne mbuuza how do you know Felani he's my friend ne mga just a friend yes nga yes evuddewa eva wala naye lwaki gambye nti nze sisobola kuba nkimanyi ali mudde bamutwala nadda olweggulo in other words wakati ne kusomero tebalina budde wa fornication kati mba mukubira bwerere emiggo kati awo nina mutuuza nti bw'olowooza love etegeeza kino na kino na kino bw'ovunaanyizibwa buti ne bwe buti kino na kino na kino ezo feelings nange nazibeerako ko nazo mu ssomero era zigenda bula naye kibi okumenya omuntu omutima ng'oli mu ssomero wayitawo mmeka nangamba omuwala namutadde ne mga bulijjo muli mwenna nanga anti kati olaba mami oli omuwala olaba kati ompe ssente zange 15,000 ayagala muweeko 3,000 ne mugamba kye bayita relationship is responsibility bwogeza n'okwana omuwala ogenda mulabirira ate bwogeza n'ondaga nti kati okuze to be with a girl tewetaaga kusoma then wetaaga kuwasa nangamba nze sinatuuka kuwasa nimuga then toba na muwala bw'oba oyagala kwana get out of school tukufunira omuzigo tugende wabo wabazadde owase kati teri mwana muto gw'okigamba nakikiriza nti ebimu bye tulowooza nti beera free n'omwana nze nkyebaliza Katonda nti naye tekizze kuva mu buto ani agambyeko ŋŋamba nze kyankubya miggo naye era bankuba emiggo n'enzaala mu second year ku university kubanga nze we natuukayo ku university nafuna omulenzi andaga nti anjagala nnyo n'okusinga kitange nali nkuze naye mbazadde oba tonna bamukwana nali mukulu naye waliwo ate enkuuma gye bankuumamu ye n'enkuuma y'okuloopa nze nali free nnyo ne daddi wange nti yanguliranga ne paadi nga ndi muto wano nkwanolayo basigambe pasita oli muloopi naye ngamba nakuloopako nakuloopako naye olwo olugambo mbaana eri bange mba nina omugamba nti mukwano gwa munnange nno kinkuuma naye nekimukuuma alina omumanya baali nabo nti munnange bw'oba oseka ne Yasiini seka mpola oyinza okuba oseka na musajja muno abatula byebandoopera si byakwana ate byali byaki byebandoopera si byali byakwana byali byakwana bosi yayita nagenda tuli bukusoti TV bagenda maso n'okutulaba Salt yali yakatandika awo nga luwa adventure buli omu alaba omuwala alaba tumanyagana twali mukumanyagana so naye eyo lwaki tugenzeeyo nti abazadde tulwanyise okwegatta danyo bawe biziyiza abaana olubuto twogere nabo abaana bano bwe baba nabeera open gye tuli ojja mulungamya paka ku myaka egy'okuwasa oba egy'okufumbirwa because mu maama we mutaata we ayinamu mukwano gwe nina omukyala mulamu wange alina abaana abawala 3 ne lumu twali tunyumya nga muwala we yali yakava omugamba nti I think now I can date kiri okay mami naye nga amugamba amaliriza university mami namugamba yes you can date kati emyaka gituuse omaze n'okusoma kati oli mukyala alina value like wegateko value before any relationship si university ya wano mukwano yabweru yali yabweru ku myaka 2 yali amaze university naye eri emabega yafunangayo ba boyfriend bana abamukwana namugamba it's okay naye ekizibu oyo musajja yeetaaga omukazi wa value soko adding a value to yourself bwaba wagenda kudda so kati omuwala abatanamaliza nsomera ngo kati mami dating kati namugamba yes gendo dating kati nga n'omuwala ategeera love chechi because yali takuza mwana ku dating kuagala na buli omu you date for marriage dating owase so omuzadde bw'obeera open n'omwana kijja kuyambako nzo wanga agenda weza 17 namugamba just try twogera nemugamba navudde ku mukolo eyo ne pastor nengamba oba emyaka oba kinatuuka nesunga emyaka we tunatuuka nga nze nkuwasiza like tukuwerekedde ofuna omuwala naga kati oba nina wasa muwala ki nimugamba Katonda ajja muleeta
nga nze njagala nkimutunuzeemu marriage is a good thing ebirungi biri maaso olina owasa naye okimwagaze kubanga kino ekyokkuba omwana tobeera na balenzi abeere n'abawala naye muyigiriza engeri y'okubeera nabo n'ateegatta naye ekyokubanga mwagala oleeta empeke simanya empiso enkola yonna tugenda kulwaza abaana tuyanziza nnyo tuyanzeegeyo mukyala Susan Makula Bujjingo Salt Media program ebadde ya sawa 2 namba ffe tubebaza bwebaza ne tubagamba nti tusumulula busumuluzi temutandika kusuna tubagaliza okusiiba obulungi mami sigenda mukkiriza kusiibula olwakadde anaabasiibula mu programu enaddako oba ezinaddako mubeere bulungi mbwenaba Soul Television, Femunyo. Esala ya Mukama waffe.